munange gwe ali ku BBS telefine yaffe ey'Obwakabaka bwa Buganda. Program Tunda kakano yeri ku mpewo ku mutimbagano gagadde TVN ey'Obwakabaka. Nange birimu ye matovu omwanjuzi era omutesitesi. Kulisayo nagwe asobodde okubaako gye wakedde n'okolerera ensi yo n'okolerera famire yo n'okolerera abantu bo. Ekyo nno ky'okoze ky'amaanyi kubanga n'ebyawandiikibwa bigamba nti ataakole n'okulya taalyenga. Omwaka gutambula ekikulu kiri kimu, okozeemu ki? Oyongedde ku bwongo, oyongedde mubiri, oyongedde mbyanfuna oba mbintu bikalu. Kaakati noffe nga wano BBS enkyukakyuka zijja kuba zigenda mu maaso, embeera ebeera ekyuka buli kiseera. Tukyagenda mu maaso ne Dr. Ismail Tamale. Dr. Ismail Tamale ono okuva mu Timex Nutrition Center wali Conrad Plaza ku Ntebe Road ayongera okutaanya ensonga nyingi nnyo ezikwata mu kujjanjabisa emmere gye tulya. Yagamba nti obulamu bw'omuntu bwonna butandikira ku kikopo, sowaani na jiko. Naye nga situnagenda Dr. Tamale omwaka gutambula gubula ennaku 28-29 tufundikira omwaka ng'enteekateeka y'Obwakabaka bulijjo ng'eyita mu bitongole byayo CBS eteeseteese enkuuka. Ssaabasajja Kabaka yasiimye okulabikako eri Obuganda atugulirewo omwaka omujja ate era ng'atuggalirawo omwaka omukadde. N'olwekyo wetegekere enkuuka ijja kuba mu lubiri lwa Buffett mu Bulange e Mmengo. Tugende mu maaso mu pulogulaamu eno Tunda. Dr. Tamale, buuza ku bantu abali mu kutulaba kaakano era abatuwuliriza ensi yonna etulaba. Abatulaba mwenna musibye mutyanno era mwebale emirimu gye mukozeko olwaleero. Nga omutesitesi banyanjudde ndi Dr. Tamale Ismail okuva ku Timex Nutrition Center. Nga Timex Nutrition Center abakusooka okwegattako tukola kye tuyita scientific personalized individualized nutrition. Bwe tugamba ebintu ebyo oyinza okuba tubitegedde mu ensinza okulya emmere ng'ekwatagana n'ekika ky'omubiri gwo n'ekika ky'omusaayi gwo ate era n'otambuza obulamu nga bukwatagana n'ekika ky'omusaayi gwo n'ekika ky'omubiri gwo ate era n'okola n'exercise nga zikwatagana n'ekika ky'omubiri gwo n'ekika ky'omusaayi gwo kye tukola ku Timex Nutrition Center. abaakatuyasa okutweyungako bino muyinza okuba nga abamu muwulira omulundi ogusooka oba ogwokubiri naye nga omulamwa gw'olwaleero gwe tugenda okusinga okwogerako tugenda kulaba kubanga ffe tugamba nti fula ekikopo, essowaani n'eggiraasi eddagala lyo weewale endwadde ofumule endwadde. Era ffe Timex Nutrition Center ekintu kye tusinga okukola ffe tukutendeka n'obeera omusawo w'obulamu bwo, tewetaaga kukasikasitojja nga tukubuulira ebyokkola ng'ofuuka omusawo w'obulamu bwo nga tukulagirira n'ebikolo by'eddagala. Eddagala litukuwa olidi liri mu nyumba yo kubanga yemmere. Nga omuntu tonnamu wa kikolo na ddagala eyakatwegatako ku BBS telefine yaffe yandyagadde okumanya Timex Nutrition Center isangibwawa. Timex Nutrition Center mpozi tusangibwa ku luguudo baluyita Nasa Road, ekizimbe bakiyita Conrad Plaza. Conrad Plaza weyingirira mu Ntebe Road wewali ekizimbe kye bayita Conrad Plaza. Nasa Road weyingirira mu Ntebe Road wewali ekizimbe kye bayita Conrad Plaza, edda bayitangawo paaka ya Hussein oba oluusi wapaakingawo obumotoka obugenda Entebbe. Ekigambo Timex oyinza obutakiraba tekiriiko waggulu, ekigambo Conrad Plaza ku kizimbe tekiriiko, naye bw'otunula waggulu Timex Nutrition Center ekizimbe ekigwandika oba okiraba. So ojja kumwalira ogwokubiri awo wetusangibwa. Essimu zaffe tujja kuba tuziwandika ku board 0772-470-489 oba tusangibwa n'embalara. Embalara tusangibwa ku luguudo lwa Ntare Road, ekizimbe bakiyita Ikura House, ku mwaliro ogusooka room F3. So mwabali Embalara temwetaaga kujja Kampala. Abali Embalara, Ntungamo, ebitundu byeyo musobola okukolebwako Embalara. Abakasooka okutweyungako kye mbaddeko nti ffe tukutendeka n'obeera omusawo w'obulamu bwo
ate ne tukulaga nti eddagala erisinga obukulu maybe oboli awo si makerenda gumira oba food supplement si oba obudomola bwetunywa naye emmere gy'olya byoteeka ku kikopo sowaani ne girasi era omulamwa gw'olwaleero tugenda kutunula emmere engeri gyetambulamu okuva mu kamwa paka lwefuluma ebweru bwetunaamala okitunuulira tubalage engeri emmere gyeyinza okuleetera obulamu oba obulwadde naye ngaomazeefanyatujobalagako gyebujjako kyetugezaako kyetugenda olwaleero gwe mulama gw'olwaleero mulame n'endwadde engeri gye ziyiretebwa emmere gwaddidde olubuto lwo n'olufuula kasasiro byosanga byosuulamu byosanga byosuulamu busimanyi nawangala nga nfudu simanyi totya kufa tumanyi bikibiki abantu balimbajja mu mbaawo ojja kikola naye ojja kusasula heavily naye kibi kimusawo sente weziri kibino mmere ntinda tujerimira sente si kyekikulu naye kiseera kituuka nga sente ozirina ne bakuleetera ebyokulya n'onywayo obujiiko obwo omulwadde yalidde waaye olwaleero yaliddeko yanyuddeyo obujiiko bubiri obwakyayi obujiiko bubiri ne bigaana ne batwala India ne batwala Indonesia ne batwala South Africa enkomero ne bakomyawo nga kago kati ate oba obulamu obwagala lwaki ogenda emulago lwaki ogenda mu famasi lwaki okuli ogenda India kitegeeza obulamu obwagala so bw'oba oyagala obulamu bwo leka kuddya lubuto lwodufuula dustbin so katugende maaso abakasooka otweyungako Timex Institution Center tukolaki tubagambye nti bw'omuntu ajja ku Timex Institution Center ku centers zaffe kyetusooka okukola kujjako omusaayi bwetumala okujjako omusaayi ne tukupima ne tumanya ekika ky'omubiri gwo bwetumala system nga tumaze okumanya ekika ky'omubiri gwo system nekubulya emmere y'okulya ne bagamba enyama y'embuzi ogirya yente togirya ne bagamba ebyanyalo bya nambaala obirya ebyakanyibwa tobirya ne bagamba doodo omulya ebbugga tolirya ne bagamba sabulenyi ozirya engege tokwatako obulima waabwe bukozese emicungwa tokwatako nebagamba waini waiti waini omunywa redi waini tomunywa nebagamba gwe munaffe ekika ky'omubiri gwo bia bamunywa naye wala gitokwatako exactly kakati emmere eyo nayonayona tulajja tubadde tujja tulaba nti nga bwevaayo yeekolanga eddagala omubiri gwamu olwayo tutunulira mu 40-40 kyoyinza okuyita digestive system emmere etambula etya kitugenda okutunulira digestive system etandikirawo emmere etandikirawo emmere nga bwe tugenda okulaba katambi akajja etandikira mu kamwa of course bweva ku sowaani kati digestive system tetandikira kubanga sowaani bweba ogenda okulya bwoti ne bazinyakulawo ne bazitwala naye etandikira muki etandikira mu kamwa muli sensors ezisooka bwemunaamulaba akatambi ako akagenda okujja kubanga njagala mukalabe mulabe emmere engeri gyetambulamu mulabe n'engeri gyeretamu endwadde kubanga abantu abasinga mulya naye nga temanyi kiki kiri munda mumwe so emmere nga bwetumaze okukubulya nti emmere gyebagambye okulya yekola ng'eddagala gyebatagambye kulya yekola ng'obutwa full stop omuntu olwo amanya ddi omuntu omanya ddi kuba nze mpomerwa ennyama mpomerwa akakoko ekikulu kyekisinze okutuleetera endwadde twalaba nti emmere eggulawo kye bayita siro protracted calculated gulirawo lutalo lwakiyeekera nga lutambula mpola ate ng'egenda erubala bagamba nti lumubala embiriizi egenda ekubala mpola paka lwekuifunza yali atambula nga tokyasobola nekuzza ku kitanda endya nekutta kisiiri mpola kati so bwetuba nti bwetumala okubulya emmere y'okulya negyotolina kulya neexercise n'okula nengeri okutambuzamu obulamu bwo kati omuntu aba alina enkenyera tumuwa ku ddagala naye twabagamba tufuna food supplements ezaffe ziva mu America food supplements zikozesebwa omulundi gumu mu bulamu tebaziddamu doozi emalawo ennaku ana oba olina pressure oba olina sukaali oba olina cancer finished naye zigulwako sente ntono nnyo kubanga wano okujja okukebera okubulya ebyokulya 10,000 kati supplements bw'obanga obulamu bwo obutambuziza bubi nnyo osasula sente nnyingiko kubanga omuntu aba alina sukaali ayinza okumalako 400 bw'oba olina pressure ayinza okumalako 600
Kuhina sukari ne pressure milioni yewe wedeo. Na ye chiru unji te dagalo likula mulondi gumo. Toli damu. Edaivu wafe chizimu nyo mtu okuda nti atedi ya wedeo nchimio. Mufo chokuda. Batulete da bantu balanti. Zena wana mkole kuhoyo. Zena wana mkole kuhoyo. Yengeri yoka jitu ya sesingamu okulaba nti. Abantu otokola koba ono. Abade kutema institution center. Batumide nyo. Bino babi manyi. Elaba bilabi. Elatu wala bantu omuntu. Bwabako zebio. One. Tusobola kulwala n'omuntu tekusobola kuluma lwaki kubanga buli lunaku emmere oba ogiwa amafuta kegyetaaga tu omubiri gusobola okwerwanyisa endwadde zzekubazize kubanga muno kaseera oguwa amafuta amalungi era bannaffe abali mu byuma bikalemagezi kansabe batuwa ebifaananyi ekyokusatu omubiri gwo gwakufuna automatic weight adjustment ekyokuna odda buto kakati emmere tugenda giraba engeri gyetambulamu tunulya katipanda digestive system ejja kutandika mwetandikira mu kamwa umusajja oyo ali ababya bigatigati we bityo kakati bwamalobisya nagaya digestion yetandikira waliwo enzymes waliwo amazzi agajja kutandika okukola ku mmere kati bwe gamala emmere nekka kati awo bwekkaawo awo kavalvu awo kasibawo oluguudo olugenda mu mibiro egy'amawugwe bwe kagisiba emmere kigenda mu gy'amawugwe ye emmere nesobola okukola ki nesobola okuyitawo watya musawo nga emmere bwegenda yawo ngaokolola baga nti yadali ebintu nebimutuga olaba akantu ako bwekajja bwe kati nekaggalawo omumiro senga kayite kaggala bwetakaggalawo omumiro nitandika okugwayo erimbya ngaotandika okukolola kakati emmere eyo olugendo olwo okulugja mu kamwa okulutambula omumiro ogwo gwonna omuwanvu ogw'omumiro guliko sentimita 25 yerula nnamba kati bwegutuukaawo mbadde nsaba azeeko mabega katono omere bwebadde etuuka wali weyingirira waggulu ekyo si kyenda kinene olwo lubuto lwe lubuto baga nti kati olubuto lw'omuntu kati ogiraba akantu ako emmere bwejja olaba bwejja netuuka awaawa kati wetuukaawo awaliwo valuvu kati mbadde nsaba oyimirireko katono awaliwo valuvu kati valuvu eyo esiba bwe mmere bwetuukawo neggulawo ebe sibanga bwegulira mbadde nsaba kayimirireko katono bwebejja awo valuvu eggulawo ng'emmere egenda kuyitawo era emmere olumala okuyitawo bwepanga eggalawo kwegamba valuvu eyawaggulu yesensinga emmere nti eze neggulawo bwemala okuwya nti emmere emaze okugulawo neggalawo singa teggalawo musawo singa teggalawo kitegeeza nti ebintu byonna ebiri mu lubuto bweba biwunya byonna bujjo biwulira oba oluusi kivaako endwadde zetuyita katupozingemu akatono waliwo endwadde zetujja genda nga bwetulaba n'endwadde ziri mu mbuto embadde waliwo obulwadde babuyita gastro osophagus reflux disease kati obulwadde obwo kibuleeta nti emmere bwetuuka mu kantu ako akantu ako oluusi kamanyi okuba nekeggula bwekeggula omuntu ebiri mu lubuto natandika okuwulira nti biringa ebikomawo mu ngeri y'okwebejjagala ebikeeto ebintu bibanga ebikomawo kubanga valuvu eyo kasi ebaako problemu bagiyita gad gastro osophagus reflux disease so kakati mu normal system emmere ejja kujja valuvu egigulire eyitewo egende mu lubuto kati bweyingira mu lubuto olulimu lulimu asidi kati bwekaggalawo emmere nesigala mu lubuto katuyimirireko awo emmere esigadde mu lubuto kati emmere bwebeera mu lubuto awo digestion endala wetandikira tugambye okuva eri ku mumiro okutuuka weleka valve katandikira siri sentimita 25 kati olwo olubuto lwolaba luliko sentimita 30 ekiza emmere yakatambula sentimita 65 zerula azinga 2 lula 40 lula kati bwetuuka mu lubuto awo waliwo ekyamagero kiruwa emmere mu lubuto buli kika kya mmere kiyina ebbanga likiyina okumala mu lubuto olwo ng'olugendo terunneeyongerayo enyama eyina ebbanga emanyama eyina ebbanga lyayo akawunga amazzi ebibala kakati ky'ova olaba nti kati awo otandikira okubuulira emmere oyina giri otya bw'omala gagirya kubanga wansi olubuto gye lusembera gye tugenda okulaba eriyo kavaluvu akalala akasiba nako so olubuto kati lusibiddwa waggulu ne wansi valuvu ena tugenda giraba pyloric valve tugenda giraba eri wansi kakati valuvu eyo ebintu basobe mu lubuto birina okumalamu about ebintu bimalamu ekitwala ebbanga eddene ennyo nyama emalamu tisaawa 3 buli nyama enyama enyama esinga obwo eyente eyembuzi emalamu nga 2 olwabali ku kisaniya naye yakantu kali kamutambuza dimu eyinza kumalamu esaawa nga 5 nga tenda ngeryawo eyente emalamu bbanga ki saawa nga 2 3 sawa 3 eyembuzi 2 mutambuza dimu
sawa 5 ne 5 kitundu zituko munaba gocha wanja bulo kakati emere bwebera bulubuto obu asidi ayingiramu walu asidi bamita hydrochloric acid kugamba kati eri wakati mulubuto asidi atandika okujja netandika okujikuba mpola netandika okujikuba ne banayo jikuba nga bagenda bra breaking down pepsinogen mino sija biogabili technical nyo ne bagenda bajibere ngula au digestion netandika okukola chi wetandikira na asidi yo olubuto lubera mu asidi munji buli kika kya mubiri kina asidi aba oba nafe bayina asidi munji kati obuka bonna oba bujide ku mmere lije baalidde awo wabwokera banafe aba e asidi tebakwatamu bayina mutono obuka obumbu sigalamu omulubuto kivamu mmere zibaletera ebidumu singa bamazo zijja kakati awo waliwo kakati emmere gyekoma okulwawo enzyme ziba zikola ki zikolako ebyo nabirungo mulubuto ebyo nabirungo mulubuto kakatonde yabikola bitandika okujja kati kyovola bati kati bwali demere tukwala kati kya musayo ngo mbirigu au utaandikira ni rugulumba anti oliwa ewali dema toke sibanyi ebichi waliwa wali ya wali denyama au wetula mbutuzi kweba jagala kwa enze mere bwenjirie tula mulubuto au isokera ngati ina jiraga soka kweba kam ina enze mzikuba emere je wali dete kwala kati kya musayo ngo na kati kya mbirigu au bizibwe bitandikira urubuto ni rugulumba ni rukola chi au ne alusaze zimwezi jira kubanga olusi waliwo akauka bakakita H pylori kagala nyasi jiyo yo wagundi yo nga kama nyenge dije kakola zoning mu acid hydrochloric acid waba o chovona taba o basinga kufuna chi alusaz then olusaz ya bena munji bobanga tuli olide mere etukwala chika cha msaigo na chika cha mbirigu acid yo togenda mukozesa kitegeza kitegeza nti ogenda kufuna ebizibu bingi agenda kukorodinga stomach wall agenda kutandikwa okunubula olubuto otandika kufuna amaba muchi mulubuto kati bobera nga tugambe bana abafu banafa aba o nebefula ba vegetarian tiyali ya muddo tali ya nyama kakati ebintu ebyo tulina kituita conical flask abakola ko ku chemistry kugamba ngabo oteke ebintu mu oba conical flask nchiite chi odile chikopo noteka mu ebintu no chisanikira ni vero munga bikola chi obende ku bakugwadile ndeku kati olubuto no rusoka eringa ndeku nobateka mu ebintu bitandiko kola chi okubruwinga chovola abantu abamu batandiko kulya omuli omulubuto abamu bitandiko kudda abamu batandiko kulya kakati kasoba ngolide mere jotoina kulya discontent nimemvichiketo chiketo hatiban nibitandiko kokomawo erola omuntu agandi yanywe dofu na rusa nsokola chi newebe jagala really jaba defu emere jaide te kwaraga nasika cha msayo na mbiri kwe awendwa de simu ezikola chi omusawo okwebe jagala kukuta nnyo bakuba la ku food layering che kiri che nagambi kakati ali ku BBS telefoni na yali agadde okumanya ugamba okweba jagala really food layering anti kati bwo kakati bwo tambula tugenda kweyongera yo emere genda kuva mu lubuto asidi mazozi kola kona kona etambula kati efuluma mu lubuto bwe fuluma mu lubuto ngabo ojiraba kati awo waliwo ka valve akanako ne kamanya nti kakati ayo valve eri awo bajiita pyrolic sphincter eyo pyrolic sphincter senga tuyimirira kawo nga tudeke mabega awo eyo pyrolic sphincter eyina sensor buli kika kya mmere eyina ebbanga liyina okumalawo kati enyama bwesookawo sensor ngegamba nti temuvaawo until after 3 hours awo batadde akasaala awo enyama nga sensor egamba nti enyama eyasoose wano until after 3 hours tejja kuvaawo kati bino byonna byopakirako ebyamazzi biina okuyita mu byonna byetuma mu lubuto kwe kuba omuntu atambula nga indinga ayina akadomola k'amazzi mu lubuto aye ebikeeto yanywedde juice yena yangakoma kubanga juice wadashika 2 ali held up amazzi gadashika 0 gali held up yanywedde yalide fursa dakika 15 zona ziri held up lwaki yasosezza enyama chovola ntibujja kutema institution center tukusomesa emero ina gisenge kotya mu lubuto okubeera n'emirembe kati kavaluva ako bukamala bukagulawo sensor emero netambula neva mu lubuto neingira mu byende ebitono kati tugenda kulaba olugendo luddako musawo ali ku BBS telefoni so, kati valve egudewo emere genda kutandika kutambula mujagira abuyo yatambulira mbienda kati mubiende omwe amazi amala gava mu kalulwe mubiye mu liver gata ndiko bikola ko deji neta ndiko kubena ngaba jingiza muchi mu mubiri kwayo small intestines olugendo olwa small intestine dola obiyende ebitone ebyo bitulabye bya centimeters lukaga zifuti ya 10 aga protein number futi makumi ya futi makumi ya bidyo kuba wali akantu olubuto lwatandikira okutandika ebyende bito nebiri mu ndebyezi ebyebule bizingize ebyebyezingize bwebicho olugendo lwa futi ya 20 ye pipe ya amazzi zino zebatunda mabago ababera ko mu hardware futi ya 20 emere tambula enyumba entonotono kati egendo yito omwo mpola kati boba wali demere tukwatagana chika cha msaigo na mbirigo au itandiko kufunira obuzi mu chende ekitono
Kitegeeza musawo kati bajjajja fa abantu sooka baali bagezi nnyo. Ee bagambanga nga tosooka kulyanva. Tosooka kulyanva ennyama. Osooka kulya mmere kugamba. Science baamulina. Baamulina science. Baamulina eti yali kulisa. Nikubona labanga jjajja nga sooka kulyanva mvandirwa. Nasooka lya kujjobyo. Ngetoke wali bweyola. Aha matoke gasawa bino. Nali akunsuju. Exactly. So kati mmere bweyingira mbiende ebitono. Baba mazo jikola ko asidi na bela neutralize yone yavudde mu lubuto kati netandiko kuyingira muchi mu mubiri kati yawo we wavu obuzibu emere je walide kwatagana chika cho musabe gona chika cho mbiri go obate kwatagana kati yawo emere baba ji breaking ze too small good kati waliwo emere obutono buli bwe twita lectins kati obu lectins memulaba tusobola bulaba niye kati bona buyingira mu body system kati bwe walo kuyingira mu body system obuta kwatagana chika cha musabe gona chika cho mbiri go awindwe de wizigendo kutandikira kakati emere bwe va mchende chitono tugenda jiraba ochechende cha futi 20 baba mazo jikola ko ebyo nebene byandi badi bimalesa wanga mukaga bwe bamu jikola ko nyetambulira mchende chinene chitugenda okulaba mchende chinene echo tewali nyo chijikolo wako cha amanyi gojje ko kubati bibaje jamu amazi kati chende chinene ngatena fuka kachicha ngatena fuka kachicha ebyo mazo kufuka kachicha linga body system echa jamu amazi kati chende chinene ojira abwecho bwetambula ah una waliwo wagulira na niingira mchende chinene netambula neita mchende chene nechetu negena nga yepa kilomu yepa kilomu yepa kilomu yekachicha yukati yepa kilomu ne yepa kilomu na atandiko genda nga afuluma kati chende chene chocho chiliko mbiti emu ne sentimita nkaga 1.6 centimeters kakati eche chende kakati edwadde wezifa ezisokera dala tulabi waguru kulubuto mubyenda kati olubuto lugendo kwesiba lwachi lwesiba walide mere etikwatagana chika cha musaigo na chika cha mubiri so emere olugendo olulunna lwandi badde lumale sawa 2 munya ofwalo wajiride paka kujifuluma lwafuti lwa centimeters lukaga mwatano lukaga nga mwatano lukaga mwatano lusanfu centimeters ngalunana bara kumpi centimeters lunana ze footi nga abiri mu 800 centimeters meters nga munana che the distance emerge tamu 250 ne abiri mu 5 atano atano lukaga mu atano rusafu ula abatu lunana ze meters nga munana meters munana roughly meters munana muenda emere ze tambude okuva mu kamwa paka wana meta muenda ze kakati no pipe ya mazi mpamvu nojigata ke kitundu kirala gwe rugende mere lwetambula kati mu mateeka ga Katonda ina dutambulire sawa 2 mwezi musawo amateeka ga Katonda twagava ko fe tukola bya fe musawo 2 mumeka che kireta obutatu sabu kasto kandi ko kulie mere tukola kana chika cha musaigo na chika cha 2 gu echani ko kuruwam kati sawa 2 munyaje walide kusabiri ze kiro enkera kubiri ze kiro ndi bade kola chi kufuluma kakati che kibawo gwe rubuto lobo bolusaze udufula kasasiro olugendo lolo lulabye ebintu bitandika okwepakira muli kanonkulidde kalinkulidde kati emere emu botandika okubatandika ogisika mu byenda ebitono kuyingira mu mubiri emere tandika okulwa mu byenda sips miyona yone kuloginga kati bwe kuloginga emere tandika okuvunda evundira munda kati bwe vunda bombiri gukontinua okubanga gununa obuchafu buli amazi gali bakteria zikola ko zonazo nazibasifuka amazi agobutwa gizifuka acid yobutwa yenayina bayingira musayi kubanga umubyende bitone mere beta so kuyingira muchi mu yingira musayi kategereka lo muri mugwayo eyingiza butwa emitwe emere bwirwa nyo mugundi mubyenda umusayi kuba kuino kujja kuyambe kubyishenda chitwala bye ekivamu mtu batandi go kusumagira chovola nti butwala abantu mtu abali mere jata ina kulia byasokerako kusumagira okweba jagala kuliko tulebiwa gulu ekiketo heartburn omuntu okubanga embuto zisiba kati bulogezako ebyende ebyongabwe mbira bye ebintono nebinene waliwo buko buzikola ko ndalo byende ebitono waliwo buko obutono bayita intestinal flora bacteria zino genda ngazi ama breaking emere iyo kati bulosu mulo olubuto nechifuba obanga okwesa bigaji obalo simanyi aloe vera simanyi okozesa obwezi bukula lubuto simanyi ogeza ako okozesa makerenda gasumulula mbuto whatever system you use na wobu woshingiramu kati emere kyo damu okulia kisanga mchovola bati mbuto zigenda zisiba lwachi system ogendo jidestroyinga so nali nyumi yako ne doctor mu ne mubuza anti mu doctor bulwadde kyo businga okuba obuzibu nanga anti obulwadde bwonna obukwata olubuto bwe bulwadde okuba obuzibu
olw'ensonga nti olubuto luno y'entabiro ya buli kimu. Era nanga nti bwe tulabira nti obulwadde buzibu kasita omuntu atandika okusesema n'okufuluma embiro, awo naffe tulina okusala amagezi. Ekigo kyogerako ki? 10 ku 10 yali mutuufu, nkyongerako bwongezi nti actually emmere yo nga bwe digestive system eyo nanga bwe tugirabye yefuga obulamu bwogwalaba BBS essaawa eno. Eyo system yefuga obulamu bwo. Engeri gy'ogikwatamu yesalawo oba ogenda kulwala oba ogenda kulamulamu. Kubanga emmere yo nanga bw'ogiraba okuva lwebagiridde paka otususize wetuuse ne bagiyingiza mu body system, kiki ekibaawo? Eyingizibwa mu mubiri. Kugamba eyo system gye tubalaze ye factory ebeezaawo obulamu bw'omuntu. Era omuntu senga factory togitaddeyo mu material mukama okumala ennaku 3 omusanga ali kucupa. Why? Kubanga emmere bw'eyingira mu body system bwetu, then n'etandika okuyingira mu mubiri mu byende bitono bye tulabye, olwo ne batandika okugabanya, ne bagamba amaaso kwatira awo, ne bagamba omutima gwe kwatira awo ebibyo, ne bagamba gwe ebibyo oli w'amaanyi okalishu mu wuuyo. Kati senga system eyo ebeera nfu, nawe obeera mulwadde. Ekyokubiri, system eyo bw'ogiwa emmere tekwatagana na kika kya musaayi gwayo na kika kya mbiri gwayo, eyina okulwala kubanga kati amaaso gaagala ebintu ate bagawa bifu agonga kutandika kwambala biroliro bigalubini. Omutima baguwa bifu. Cholesterol sandika okubuildinga up kubanga wataddemu emmere tekwatagana na body system kati eyingidde mu musaayi ekoze masavu. Cholesterol zibuilding up, emisuwa gizibikira, pressure zijja, obulwadde bwa sukaali butandika okujja. In fact kati olaba olubuto lwo nga lwesibye luvaamu endwadde 45. Nabanga kati wano ebintu essaawa 2 munya tebisobola kufuluma. Ebitandika okulwamu nakulamba tagenze mu toilet kiyita constipation. Ate ayongera kulya. Awo kitegeeza nti ogenda kufuna endwadde esoba 45. Otulo tumubula, appetite egenda, obubadde sisimu yatakyayagala mmere, atandika okulumizibwa omutwe, abakyala batandika okulumizibwa nga bagenda mu nsonga, amaanyi g'ekisajja gatandika okubula, buli kaseera obeera okooye, otandika okufuna endwadde bitwigaringa off endwadde ngeza pressure, endwadde za sukaali, endwadde za ebyenda bigaziwa, waliwo obulwadde bwe tugenda okulaba okuswini katono, bana simanyi oba abali byuma banaabulaga, nti ebintu ebyo bibirya mu 9. Ekyenda kitandika okugwamu nekifuna ekyobulwadde bwebayita prolapse, kugamba ne baga nti ekyenda kyawanvu ye bakitwala kisala. Ebintu byeyongera okulwamu mu kyenda ekitono omwo ekinene ekinene kitandika okugyamu obusawosawo bagiyita diverticulosis, ebimba bitwala kusala. Eno gye kisembera ebintu bigenda byepakiramu nga tebikyasobola kufuluma olw'okuba emmere gy'oli atikola na kika kya musaayi gwo na kika kya mbiri gwo bitandika okukola ki? Bitandika okukikizimba eno gye kigwera, bagiyita colitis, bakutwala kusala mu sajari mu sieta. Kugamba ekigambo ky'olubuto kikulu nnyo gwatulaba ku BBS, leka kuddira lubuto lw'oddufuula dustbin. Twabagamba ne dustbin ennaku zino bazaawula, ne bagamba obukebe bugende wali, bino bijja genda wali, bino bigende wali. Obuveera budde wali. Naye gw'ogamba nti oyagala kuteeka byonna mu lubuto, toyina bulamu. Simple. N'osanga omuntu ali ku mukolo wakati omutira okubeera ku mikolo. Nadira amatooke, n'ateekako lumonde, n'ateekako ennyama, n'ateekako ebijanjaalo, n'ateekako enkoko, n'ateekako doodo, n'ateekako ebbuga, n'ateekako ennyaanya, n'ateekako ennaanansi, musawo. Olubuto byokola bitegeera, obalirira kikyoteeka mu lubuto lwo oba osazeewo dufula dasibi. Anti batuguzizza sowaani, mitwalo ebiri. Bwamala, nanywerako eccupa ya soda, sodezi bbiri. Anywerako kawalaji kasale mmere. Aha, kati bwamala. Bwaita olusozi lw'emmere bw'olulaba ku sowaani, oyinza okugamba naye anaabimalawo. Ne wetoola mu bwoto ogenda okuddaga bimazeewo naye ng'agudde eri afuuta. Kakatipa atazo kasise. Era emikolo egyo gye mukola. Bwe musooka okugabula abantu. 50% be bagifologa baba abantu atazo okusima. Tugenda obakubye engalo nga bakyalina naga. Omugole ajja tubakubye engalo nga bakyaso. Emmere baalidde tukwatagana na body systems zaabwe etandise okukola ki? Okukola reactions. So bye ebizibu ebibeeramu. So endwadde nnyingi nnyo ziringa 40. Abatandika okufuna ebiswa ku mibiri, ensusu zoonooneka, gamba ebintu bingi nnyo ebireetebwa kasemmere bantukwatagana na body system yo etandika okulwamu, ate gye babusobize ne bagiyingiza muzaayi etandika okureactinga, ebiregologo, omubiri okumusiiwa, okulaba all those. Musawo kambuuza kino, omuntu waliwo omuntu gw'olaba yesawo ng'awunya akamwa, kale oli ayinza okuwunya akamwa oba obwedda tayogerayogera oba takola ki? Nolwo omuntu nasanga owulira sa kivundu kati abantu waliwo butasenya oba byali waliwo kuwunya akamwa nga kava kubutasenya amere particles kubeera mu kamwa, eyo part A eyo sobola ogikolesa bw'obanga osenya buli lunaku.
waluo kuunya kama nenga biva mulubuto valve erije twalabye botaniko kupakira pakira ebintu mulubuto ogu ebito nezatu okenda kazesiba kwa kaba valve batandiko force efa wansi oluse jikuba nebange gulawo nefumye kivundu na ye nyini yechanga yechanga nezatu kufurumye kivundu nebo ono senye mirundi 10 oja kuunya neyo edagala lyachi ya oja kutai mix hey, kakati kino nsonga ya bulamu nitukolako bayita MPE MPE na all wrong food omuntu ali mere kwatagana body system yasobola kufuna MPE ngazivawa oyebena bena bintu ngabe koniko flask ero lubuto lunga bena kukulaze kati efuse ndeku bagisani kidde ebintu biri muri byakutaka byetu kutaka kati byetu kutenyo na amanyi bali walide byeta ina kulia oluse ebisani kila babikuba yeyo system bwetu bwola shi bwetambula so mwabata nanja kutema extension center mwandize okwe walindwa de twagabagama tibole mmere tukola nchika cha msaigo nchika cha mbili ku kikicho gabana ekisoka olabi kuoshira bila omuntu atandiko kusimagiranga yakamala okuli emmere embuto okutandika okubeeranga luba okweba jagala embuto okujja mu gasi ebintu bade tulaba mu video then abamu batandika okubanga bagwa mu amanyi ebiketo alaje omuntu ogenda nga afuna omugejjo omuntu ogenda nga esisu zononeka kugwa mu manyi nebirala bingi twalaba nti ako kasiki kati awe kavaone kayingira mu embaga embaga yerwa yali gasi mu lubuto nga mbade mulabo lubuto olo bwayo wachawe kisena nga baga munafe kati alusa za ingideo yali atambula nga wekera pika nga kati bambikira pressa yali ali emere nagwa mu manyi negada kati bambikira bulade wa sukari so endwade zisa ndiko kuja sukari kansa asima kulumizibwa mu nyingo kulumizibwa mu nyingo endwade z'emitima stroke esizo endwade zijja twabagamba nti ez'endwade zonna nga bwezogere tewali kawuka na kamuka zireeta era bulijjo challenging nti bwabaali yamanyi akawuka kaleeta pressa oba akaleeta sukari oba akaleeta endwade z'omutima ajiwa na challenging kikopo sowani sifudde yonna gyava oba avudde ku mwezi oba anava ku njuba ajja challenging nti sukari lya kawuka kaleeta sukari nti eriyo kawuka kaleeta pressa nti lya kawuka kaleeta omutima tekaliyo kakati bogenda botani ko kulwa lesa endwade tugamba ofunye embaga ngokenda kujanjaba ne yabajanje byabasinga whatever system je baba kozisezza oba ya kizungu oba ya dagala ganda oba lyachi bajanjaba endwade ne te bajanjaba chileta bajanjaba endwade ne te bajanjaba chikola chi chileta tuvula ati wakwe dagala no mira banonywa no funa mobu werero e, noka olugulo ne linya nonywa ne kale no mbuza nabi bikole dagala liko sabaka di paka kufwa paka kufwa omira dagala paka kufunywa budomola ensigo zibalirira ebibumbo bibalirira nenge chikulu akitodde kumanya we chinywese dagala kino chichi pressure pressure lwachejja chikopo sowani na kirasterika ukakabileta chovola tukutema extension center tutandikira obulade jebuva nisoka tukubulira emere jo ino kulya isaze ino kola nitukwe dagala food supplement sezo nizisereza body system dagala zungo inzo kulisigala ku for about 40 days then ekira kireshon bade nyiba kivuddewo chovola ban time wetuka ngomuntu alina pressure ngomusa watali so mugamba edagala liveko omuntu alina sukari ngomusa watali so mugamba edagala liveko why kubanga kati ekirete bade zino fetuba twachijewo kubanga fetu tujja abantu kudagala no tukuleka nogende omusa wabada kujanjaba ni abasinga ngachenda kubulichikubi bakomana bagante why omusa yangambye kati ate edagala liveko ndiveko why kubanga shali kireta baba yaddeko musinga neno sango omuntu alina ino bulade bwa sukari nosanga chita we masikini ali mukulia chapati kulia alimukulia chapati alimukulia sumbusa alimukulia bikomando olokuba bamugambe talina kugwa biwomerera alimukunywa mata omusawo ne wava ku njuba tajja kujanja basukalo oyo paka musawo kitegeeza bobotereza ebyendya lwoyiseeko olusi ne musinzizo ne bakusabira oyinza okutendereza yakusabidde naye nga ate gwewewonyeza kubanga waterezeze sowani ekikopo nejjiiko ekisumuluzo ky'obulamu bwammwe abatulaba ku BBS kiri mu mikono gyammwe mwe kamba bulira abatulaba tewali muntu asinga kutegeera bulamu bwammwe kusinga mwe ate tewali ddagala kusinga mmere kubanga kati wenjogerera kati eri abateekateeka okulya dining table batani soziteeka kabi kuba enzijiriro batani so okujula eri abajula abajja naye ebyo byemulya mwemulya obutwa mwemulya eddagala mujje ku Temex Institution Center tubaawuliremu omanye nti bwendya kino mbandidde eddagala bwendya kino mbandidde waliwo omukyala olwaleero gwenfunye yavudde wala yavudde Kiruhura ajja anoonya Timex yangambye nti nze kasenalaba program ku BBS kuno ti ne ngamba nze sijja kuddayo kulya mmere paka ngangeze ne bambuulira binyina okulya
Era paka. Azase. Aze. Yes. Aze ni tumbulie nyo kuya nasanyuka nyo nalabi chibade chimuta. Naganti. Ooo. Nanga mbade mnuanyisa alusa, mbade mnuanyisa alusa, atinga vine vine se alusa vye nyonge lukulia. So, chovula ba, mbaga mbabali ku BBS. Mugeni mugambe banamwe. Awo na buli ayino bulwadde bonna bwajjanjaba, oba sukari, oba pressure, oba cancer, oba asthma, oba sinuses, oba kulumizibwa myo. Buli bulwadde bonna bwajjanjaba, tebujja kuwona paka ngoze ku Time Extension Center. Noddayo ne tukubulira kireto bulwadde obwo n'omalo kino kiri ddagala. Nuli okutandika okujjanjaba olulwadde bujja genda. Niwe banakutwala India bujja kuwona bakomyewo. Neera bajja kuzzaayo. Kabika singo gw'okusatu ogenda kuddanga kago. Toto food day. Ati kago. Ati wa mnuja kende. Mwa hibu bugendi na mnyonyi. Bugendi na mnyonyi. Bugendi na mnyonyi kuja jaba. Bugendi na passenger. Ni hibu umaru ukufa. Hili tikita ya kututu sobra na kuza. Baga andeka tontashi alimutu di. Ha. Kati eno kago. Hila janga chitiriki. Sema kukamba ati. Hizyo hizyo kende yunga passenger biludi. Hili hibu ni ugo kusatu. Hizyo kudange chitiriki. Uloko mifuse kago. Why? Hei na jotambulira. Ngatukozesa ko kumanya kiki kireta kikutwaza ayo toyina kyogenda ku benefitinga yo nebono tambula amawulira amalwalira genkanawa nemogenda ku malwalira agasinga yo bulungi munsi yonna naye nga tokufudde ku kiki kireta ekikutwala malwalira ago you are wasting time gwe musawo wo gwe kenyini gwe musawo wo kenyini gwe kenyini gujangu ku Time Extension Center chibana Time Extension Center fetu ku traininga nobero musawo wo bulamu Tuwabela musawo wabula wa mtu mulala yenna obera musawo wabula mu era fetu gamba omuntu okuva ku Time Ex okulwala kubera kwa kye yagalire boyagala okulwala ibyokolo bimanyi boyagala kubera omulamu ibyokolo bimanyi full stop kye ndabe musawo okubera omulamu obulungi gwe omuntu kenyini oyino okwerekereza oyino okwerekereza okwerumya tinyama ati wali kwerumya ne nyama weri mu bungi naye kandi eko katini of course obaka kandi ke kulya okubango zibo yes Tishukuyamba kumalagalia nchano duka nogena mufama seno ogula magnesium tricyclate ogula fragile ogula septrini onwa onwa budomola onwa biri what for ogula chako abamunga bwotuka makaga bwagafuka pharmacy ile manyi mangi nogamba no buza kudofuya pharmacy era makaga fuka pharmacy nenga byagenda okulya wali kubyanyi ningi ngole bila dalati yo pharmacy eja kutambula ni mulage etuke no way Batereza chikopo sowani na girasi. No mtu tuwaba gama tibuja kutuwa institutions na nogo bedi lembele. No mtu tukusobula kumanyira. So mtu mtu kumuruma. Hey. Au. Headache. Bantunga balu mwemi tuwe stress. Ateba yewe kumine bikomando bebe katika kira. Hey, mwema musawo. Nida mabanja gabanka, loni. Eyo stress ni yotu indagalari. Hey. Na gamba tibuja kutuwa institutions. Program ndazi. Renti, fees, abana bada kusomero. Tulabe, stress zizi guawozi tia. Musawo nga sinafuna senta abaana batudde waka. Yes. Mtuone kutanuma. Oisobola controlling a stress. Chovula ntikuga. By the way, yone mele mwe ilita stress. Ngeme eminadale mele ilu wawo enyumu lukutu wa kuwawo. Tusaji atude kumbuta baga la report. Abatu wana vesibe mbuto. Hii. Bwakuga manganti vau ngina kubalu. Vau. Vanga. Balusika. Chipikama babi kami inga emotional. Okusibo lukutu kukua kuleta stress. Ndokutani ko kubogolera bogolera wabantu nenga ba problem ye mbuto ze CBA tasobola kufuluma bulungi simulated stress goroza report ye mulio ku computer nenga lubuto ministry ejaga yali debichamu yali fudde kasasiro OHT watude montere wetu olaba mtu kubogolera bantu kukola chini yo wamsaja gatali mu mundo lwale mbuto ze CBA mazenda kubita fuluma obuta fuluma bulungi buleta stress yes, definitely in fact obuta fuluma okubito kwesiba chivamu ndwade esoba makumi ya Nera. Sichovula kuchova nchisufika nyo kubango lwa leo mlamango lwa leo, emele tambule ita mobili. Kubange emele wamala kuingira mobili, nita nikuwa kuletewa. Eze ndwa dezo naze mula ba, zirete buwa mbele, ezi singo mungu. Nye ndwa de zirete buwa buko butuluma, nga maledi ya chi. Mm. Nazo mbele mbuzati wa achi. Mm. Emele buwa liete kuwa takanchika cha msaigo na mbili kwa, umubili guna fuwa. Umubili guna Musawo. Fuwa. Mbwa buko mbwete ndwa dena uwa. Musawo, abali ku BBS wagobeira bulungi. Era ye nkola ya fewa no, monteka teka zo. Na mchu kacho kazo nezigenda maso, program za BBS Terrifying. Mudachi ike mune chitu. Musawo, bantu babuli te. Abatulaba, mbagambe chintu chimu, mujie ku Time Extension Center, tuba training okubera abasawo obulamu bwammwe abantu balekerawo bazanyira ku bwongo n'okubategeerera obulamu bwammwe
mujja bwetegerera mwe mujje fe tuba training tukubulya emmere gyolina okulya gyotolina kulya tujja kuwa eddagala bwoba olina obuzibu obenga obulamu bw'obutambuza ku mulembe ng'ate tewali muntu yenna abukutambuliza nga gwewe kennyini gw'osalawo okulwala oba okubeera omulamu kubanga abasinga abantu abali eyo era abajja ku TMX bagamba tetumanyi TMX Institution Center mujje ejja basomesa ojja n'emitwalo 10 kujja ko musayi ne tukutuma tukubuya bino kwetu. Bobo ine ndwade zino ngazi ngongo tuse mu stage yembaga no busiki simanyo ina galusa azo ina pressure nzo kumalaka twagabe mtwalo ngana sukali mtwalo 5 okukese okuso obuzito chinzo kumalaka mtwalo ngana kaga bwezi tyo. So tuvula bantu tuka bakagulamu kamubwe kati ako kuziza obulwadde kasinga chiro nga 10 olwo kujjanja. Bojja kutema kisinga twina nnyo chikuluma mtwalo 10 jukuma. Ye ndwade bezigenda ze yongera oyingira abamba yingira lobukadde 2 million. Kubanga ina pre ne shirungi edagalo ko so mulundi gumuto lindamu masawo sibyano byaweddewo chima abamu so TMX Institution Center tusangibwa ku lugudo baluita Nasa Road ekizimbe bakita Conrad Plaza ku floor eyo kubiri wetuli ne mbarara gye tuli ku Ntare Road ekizimbe bakita Ikura House ku floor isoka room F3 amasimu gafe mugala bakwegali ku screen zeze simu zozo kuba ojja kutufuna bulungi nyo 0 7 7 2 7 7 8 9 9 oba 0 7 5 8 9 8 9 9 5 2 zezino mujje mubera basabwa bulambo mwe tukoyanza nyumba munafe abade ku BBS Telefine no program eno tunda nange birimu ye matovu le Dr. Ismail Tamale wa TMX Nutrition Center sebo saba obuze kubala ba BBS Telefine yafe bwakabaka bwa Buganda abafulaba mwina ateranga mtu uliriza mbabuziza musibye mutya mwebale emirimu gye mukoze ko lwa lero ate mwebale kubanga mutadde ko BBS okubanga muwagira obwakabaka bwa Buganda mwebale nyo mwebale dala Dr. Tamale Ismail okuva mu TMX Nutrition Center twagamba TMX Nutrition Center nga mukuru matovu bwa bagambye esangibwa ku kizimbe bakiita Conrad Plaza ku lugudo lwebaita Nasa Road ku floor eyokubiri TMX Nutrition Center tuyina ne branch embalara ku lugudo baluyita Ntare Road ekizimbe bakiita Ikura House ku floor eyokuba esoka room F3 mpozi TMX Institution Center waba kasoko kutweyungako kwa manya abade baze batugoberera si kikulu ne yaba kasoko kutweyungako TMX Institution Center tuchikirira Dr. Peter Diadamo nga Dr. Peter Diadamo atula mu America nga fe tukola ekintu kye tuyita mu lufuti futi tuchita scientific personalized individualized nutrition oba okulya emmere ng'ekwatagana n'ekika ky'omubiri gwo si kika kya musaayi ne kika kya mubiri gwo eda twakozesanga kulya emmere kulya oli emmere kwatagana n'ekika ky'omusaayi ne twabagamba ebyo byadiba ne tugamba mu abasomyeko ku butabo obwo eat right live right musomee mu kumanya knowledge ne temwe gudaya tete muzigoberera tezikyakola so tukola otujja tukuyamba n'olya emmere ng'emmere gy'ogenda okulya ekwatagana n'ekika ky'omubiri gwo nobera mulamu mpozi era bakusoko tweyungako bandi agadde okumanya kubanga ebintu bingi baba ibuuza ate kati ositegedde nenga TMX Institution Center ojjawo tukujjako omusaayi ne tukupima ne tumanya ekika ky'omubiri gwo then bwe tumala ne tukubu system tubiteeka mu computer system yaffe ne tubulira emmere gy'olina okulya n'egy'otolina kulya ne bagamba ennyama y'embuzi ogirya ey'ente togirya ebijanza yalo bya namba lo bidia ebyakanye bo tubidia sabule nyuzidia tutatokuatako kawo munwa amachani toganywa ebagamba red wine omunywa white to munwa kamba buli chintu cho nacho teka mu lubuto system ekikubulira tikubulira exercise yo inokola ningiri okutambuza mu bulamu obunywa mu ina butambuza to kusinza kwa cho mubiri gwo kashino ebyo bwebigwa ebyo bimara bimtwalo 10 jokka era buli jotu bagamba nti kagulamu kamu aka okuziza endwadde kasinga kiro tani 10 ez'okuwonya mitwalo 10 ekyo kiba kiwedde naye bwojjanga olina endwadde nina pressure nina sukaali nina asima then tukuwa eddagala naye eddagala eryaffe mpozi bulijjo kye mbagamba tetifaananako na ddagala ddala eddagala eryaffe
ebera food supplement. Ade food supplement ojikozesa omulundi gumu bulamu tojiddamu emala wenda ku 40 noterera whatever condition jobera nayo. Mm-hmm. So busi wetukola era twalaba biki byofunamu ebyofunamu bingi nnyo omubiri gogubera mugumu endwadde zitanda kukwata tewali gye zigenda kusanga musimanyi pressure sinuses asthma kansa ali kusangawa ngozi kutema extension center kizibu ate endwadde ne bwe ziba zizi omubiri guba kusobola okukola ki okuzeekolerako then obuzito buddawo ekyokuna udda buto kubanga ene emmere ebadde kutambuza ngeojolya ngekutambuza ekuzza ku bijja byabajjajjaabo eyo tuba tugijjeemu oba osigaza emmere ekuwa bulamu era twalaba mulamwa gwolwaleero gwe tugenda okutambulirako endwadde nti bw'oli emmere tekwata nakika kya musaayi gwe na mubiri gwo twalaba muvaamu endwadde nyingi nnyo twalaba ezisookerwako endwadde ez'akasiki netulaba okusumagira embuto okwesiba okusumagira ngaakomala okulya emmere emmere okusindikirirwa abamu embuto okwesiba embuto okujja mu gaasi ebikeeto ensusu okwonooneka abakyala balumizibwa nga bagenda mu nsonga amaanyi g'ekisajja gagenda gabula bagenda bagejjerera ebyo n'ebirala ebintu bingi nnyo ne tugamba nti ebyo kasiki oluvannyuma ne muvaamu endwadde endwadde zivaamu eyali gaasi mu lubuto oyina okuddayo okukebera ng'olina ulcers eyali atambula nga awekera pika na mukasiki bagenda okuddayo okukebera nga kati olina pressure oba endwadde z'omutima. So endwadde zitandika okujja kansa, asima, gautu, endwadde za mutima, kulumizibwa mu nnyingo, buli kalwadde konna nga bw'okamanyi. Era twalaba nti endwadde zino bwe zijja abantu bwe babamira okutandika okunoonya abajjanjabi. Naye ne tubagamba nti 9 to 5 ku buli 10 abantu abajjanjabi endwadde oba basawo bazungu oba bakozesa eddagala lya Kiganda oba bakozesa food supplement endwadde bazijjanjaba. Naye kireeta endwadde tebakijjawo. Kyovola abantu mumira amadagala okuva jjanjaba okutuuka December. Osanga naabo bennyini ababajjanjaba ezo endwadde nga nabo endwadde zebajjanjaba zezibaluma kubanga training yaabwe n'enkola yaabwe eri ku bulwadde tiri kukireeta ki ndwadde. Awo wennyini dokita, lwaki abantu balwala endwadde za njawulo era ne bakaddiwa n'endwadde ez'enjawulo? Twali gambye nti omuntu katugeze atuuse ku myaka 3 nti oyo yandisaanidde okukwatibwa ulcers. Naye kakati osanga n'omwana myaka 4 nti alina sukaali, myaka 7 nti bamupima pressure. Lwaki abantu balwala endwadde za njawulo era bakaddiwa n'endwadde ez'enjawulo ku myaka egy'enjawulo ng'oggyeeko sayizi y'omuntu oba n'obuzito bwe? Awo wennyini. Okay, weebale nnyo mwami Matovubiri Muye, kubanga ekyekibuuzo ky'obuuzizza kitutute ku kkosa endala. Kubanga tulabye endwadde ziri bwe zimala okujja bazijjanjaba ne tezigenda nga sina baana kugenda kudda mu kibuuzo ekyo. Ntegeeza oyo yenna yina alaba kamera ali ku kamera n'agiraba. Bw'oba olina obulwadde bwonna bw'ojjanjaba nga tozzeeyo kunoga kikolo kya kireeta bulwadde obwo tebujja genda. Naye ekikolo ekireeta endwadde kiri luddawa jangu ku Time Extension Center be bokka abajja okusobola okubuulira kiki lwaki obulwadde kubanga ffe tutandika na kiki ekireeta obulwadde. Ky'obuuziza kyetwagamba nti ffe tujjawo kireeta nswera. Aha, tujjawo kireeta nswera, kireeta endwadde. Tetugoba nswera. Era olwe, aha. Tagoba nswera. Wabula ekireeta nswera kyogwa. Ekireeta nswera kyanoonyereza. Nezidduka nezigenda. Era n'olw'ensonga eyo, ky'ova olaba, ffe tumanyi kati okuddamu ekibuuzo kyo, ani anaalwala ki? Mu time ex. Tumanyi ani anaafa ki? Leka totutiisa. Bw'oba tozze ku Time Extension Center, kakati obuuza lwaki abantu bafuna endwadde ez'enjawulo ku myaka egy'enjawulo? Buli kika kya mubiri kiina profayiro y'endwadde zaakyo. Bwe kibanga tozze ku Time Extension Center kumanya mmere yakulya, ezo endwadde tosobola ziwona. Ky'ova olaba nti ffe n'endwadde tuziwonyeza ddala bino esimanyi biri pressure, sukaali, asima, sinuses, kulumizibwa mu ffe tetuzikakanya. They completely go. Lwaki? Kubanga tuba tumanyi ekizire ani? Sukaali awona. Sukaali awona, sukaali si bulwadde, sukaali mbeera. Omanyi waliwo ekibayisa endwadde ne sukaali is just a condition. Naye katusanga omuntu ajjanjaba sukaali, ali mu kunywa mata, alya capati, omusawo ne waliva ku njuba tasobola kujjanjaba sukaali. So kakati katugende ku kibuuzo ky'obuuzizza mwami Lumiya. Kati kiri bwe kiti nti buli kika kya mubiri kiyina endwadde ezikisumbu. Kati katandike n'aba blood group O. Abanafu aba blood group O balina ebika by'emibiri bisatu. Waliwo GT1 Hunter, waliwo GT2 Gatherer ne GT4 Explorer. Kati abantu bano aba blood group O abasinga obungi
babera bagumu emibiri gyabwe migumu nyo tebati intima tebatera kulwala lwala era kizibu okuwulira nti oyowa osimanya alina maleri yasimanya mutaye wansi tebatera kulwala ndwadde zino infectious diseases ngaka tugambe nti ate maleri yamutadde wansi nti ate yafunye typhoid yaguddemu ebidumusi no omubiri gwabwe mugumu nnyo naye balina ebizibu musanvu gwaliwa ngoliwa blood group O bono batujja kujja ku Timex kumanya mmere kwatakanika kya mbiri gwo bino tujja bibuuka ate gwobanga kyemanya obirina nawe totya jangu bijja kuvumbibwa bigendere ddala kubanga sigwongamye nti obirina. One, allergy. Abantu ba blood group O allergy zibasumbuwa nnyo. Allergy kitegeeza ye muntu sengofuira wano doom avawo afesa ogendo kuita mufufu mulwaza asize kisenge kimwaso ah kati lanji kandi basige nyumba lanji yaanze kulwalira wiki namba perfume yoko kuita kumtoa ina perfume kalifua yefita allergy abamu bali emmere ne bali te bilogologo ne batakuza omulo na osango olimu mbili gumusiwa bulwayi wakama zo mbili guba gumusiwa those are allergic conditions blood group O kichimu kubizubu chabu ekyo kubira ba blood group O gasi mu lubuto tabagwamu buli kasero lutu lubira mu gasi nebwa batalide masaka kasitabang tewetagana kulya nebwa alya dodo nebwa analye bugga bulwa analye mmere yonete kwatagana na chikacha mbili gwe definitely agenda funa gasi mu lubuto oyo gasi nabera gasi nabera muto mujagula mujja kunywa amada mugamaleyo mujagula magnesium citrate mumbaleyo tajagenda paka ngamazo kujja kutema institution sene nemanya bishiyo mino kulya kati atebe biva mu gasi kwa gasi kasiki embaga ya ulcers ekintu ekirala kisingo kuomerwa aba blood group O ulcers era webaye abantu abasingo kaba ulcers beba O kakati tubaye tujja kumpe wano doctor omu kubaweereza bannaffe wana ngambuuliza Dr. Tamale oyo nti nze nkeera nnyo oluusi nesobola kubaako ke ndya ku makya nendya ku ssaawa awo nga ttaano mu kalasa mayanza ako naye lwe ndya kantu gasi angambye nkikubuuze problem ebintu byalya bifu oba essaawa za it has nothing to do with the time tekirina kukolagana na time emmere gyalya tekwatagana na kika kya mubiri gwe kati eyo gas gwolaba ebera reaction body ngetandika okukomplaininga kyovaola abantu ulcers ekirala ekitawanya aba blood group O kulumizibwa mu nnyingo bwebaya abantu abasinga okulumizibwa mu nnyingo ba blood group O eyo auto reaction bino mavivi muno munuma omudododa simanyi basanyalala nebono twala eddagala eryenkana wa tebijja kuwona paka ngoze ku Timex Institution Center lwaki kubanga tewalika ukaka lita kulumizibwa mu nnyingo. In fact redes zina zinjogera tewalika kwa kazi leta zilete bwandia so bulirolia ne ate ndiachi kubanga abaindi sabanji ndiachi bulirolia emmere katikwa katika cha mubiri gwo ebyo byogenda okukola ki okukungula iyo amagulu okubaluma ekyokuna kyokuta bana abantu sinuses ne asima bibagala nnyo sinuses ne asima bisinga kuva mu respiratory allergy then eventually ne bafuna asima ne sinuses bwebaya abantu asima ne sinuses basinga okutawanya ba blood group O doctor asima nayenga bali emere etaina asima omufuna bukulu oba ozaliwa na anytime ayinzo kuje anytime nga bwendiwa nomukulu amufuna kubanga asima mbaga akasiki allergy respiratory allergy buli gwenda ba aina allergy changu nyo kufuna asima ne sinuses exactly respiratory allergy kubanga allergy za mirundi mingi walu allergy zo mubiri walu respiratory allergy nyinyi nyona dalaba obo bazimani kubanga za afuka na kunye nyindo na kunye matu newe muna akola mutya newe muna agende dagala ni mulija kunjuba tebijja ginda paka ngamuze ku Timex Institution Center ne mumanye meje wino kulya ne mubiziza chovola abantu fe endwadde tuzivumulira dalala botukuwe dagala lya fe olikosa kenda ku 40 no olivako ekyo kutane kisumbu aba blood group O ye high blood pressure bwebaya abantu pressure besingo kusumbwa bantu ba blood group O either O hunter O explorer ba O gatherer pressure era bo bakimanyi ze dokita mbadde manyi nti ebitu tuletera pressure loan rent no pressure si endwadde zino bwe twatandika program eno twabagamba nti obulamu bw'omuntu butula ku masiga asatu esooka ye mmere ekwatagana ne kika ky'omusaayi gwo ne kika ky'omubiri gwo bujja ku Timex Institution Center ebyo tubikuwa ekyokubiri ekireeta endwadde butakola exercise bujja ku Timex tukubuulira exercise oyina okukola ezikwatagana ne kika ky'omubiri gwo ekyokusatu kyoyogedde ye lifestyle strategy
buli kika kya mubiri kina lifestyle strategy kati aba blood group O tuba ingiri jibayino okutambuza mu bulambu bwabwe okwewala stress okwewala ebizibu okwewala okola mistake ekyo omukago blood obulalo obutawanya aba blood group O prostate cancer nga bagenda bakadiwa eyo temujja jibuka nina munnange jibwa naba amazi amabisi kumacha okujjako nga afunye mangu byebika nafune bugu nayo mubiri gumu siwa yenna nabuyana embeera nemukyankala nako nekirala muntu yomu yoyo ngobumanya abavubuka bino ebyokwenyula nnyola emikono oba situdde kifene wonna wekisimbye ebisanyirizo byakyo abutuka butuka inaina namera ebirogologu nibwo omunyweze nnyinyi nnyo bwoti n'omunyweza awe nnyinyi nga afuna ebirogologu ebinene nnyo ngomubiri gonna gwesiwala ekyo nakyo nje ate nga blood group O ate era kugamba kyo government O kati neyo eyo oyoyo bagiyita GT4 it's O explorer we batira okufuna a lot of problem kwange eriyo O hunter eyo tajja bifuna O explorer yajja kufuna respiratory allergy na bilala ne kati eno nadala reactions ezibeera ku body batira kubeera ba O explorer atira kubeera eri byo bavaamu kumunyola ko body system reacting akugamba they are very sensitive immune system is very strong to facilitate chi allergy so erabo kubutuge na maso twalabye nti prostate cancer abagala nyonga bakasawuze emyaka nkaga nokuyongera yo omanya prostate cancer akonkona butoja ku time institution center kumanya byakulya oja kufuna ebizibu poze abantu abade babuza etuliruddawa time institution center tusangibwa mu Kampala wakati ekizimbe bakiita Conrad Plaza olugudo baluyita Nasa Road Flowa ya lubere ya kubiri. Bobo buze, esimu jazira bao kukuskreen. 0-7-2-0-8-9-9. Oba, 0-0. 0-5-5-8-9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 -
Lwachi bitandikira mu mbuto baina asili mutono katonda tiya katondira kubera wanu mu Africa. Emere yawa ni singa katunga mu Uganda tebakolera. So bwe bakye panko jiria one embuto zigenda kubanga zesiba. Bwe baya abantu abatawanyizibwa embuto okwesiba obutafuluma bulungi. NAB. Kaunga, kaunga, matoke, biche kasto biteka mu ngoleso buzi. Na matoka gafe. Aba abasinga obungi ye problem yabwe. Ni mujja kunywa ebigaji mbimaleyo, mujja kunywa ebidagala kwacha, mujja kwezibukule, mujja kola ki, mujja gula makai na mugamere. Yes, mujja zizibukulo lwa lero, encha zijja kwesiba. Mujja zizibu paka bwe munafula ebintu ebizibukule mbuto, nga nebyo kati bitandika kubeya kumpira ki. Nayo nga mbifude diet kubera ku mmere, olongo lubuto olutidedela. Kwa bulosu mulo lubuto ne kifuba nga lufa lwaki. Katonda ateka mu buka muli munda. Babu itente seno flora. Mwe wino kube. Mwe wosumulo luto nechifuba na vine bidaga la bichibi chibi. Nga obujamu. Emele jodamu kulia tesanga o. Mwe tesanga o. Nga luesiba. Ngononya bintu vili wako sisanga o. Echifamu nga luto lufuka. Oluje ku auto. Lufuse mekaniko. Tika tulukwezi oisumulo chifuba. Otanso duta. Oluje kutonde walo. Exactly. So problem ya wevi singa. Mbuto. Chokubi. Senga agenda ku mikolo na amalaga liyangoli wa uwalia. Uwa eta jakuwebaka. Agenda kuwamwe bidumu sechiro. Vanga body system yawe teina, elio enzyme ze teina. Nga intestinal, alkaline, phosphatase. Eino kubama, sabu teba jirina. Katibu waliebi sabu sabu, waliebi ntutungebe yivela ku mikolo. Haja kuwamwe mbilo. Owa blood group NAB. Ama uru agasu zewo. Nogamua. Au watandikiro ngatoka bugamiza ako wagalira oluto bizokutani kokola chi okushankana that is the problem ya binami o yali awa one we mara we nakubiri ajili ataja kufuna buzibona naye era chovola abantu ya butuna agenda maso kula programs bani abasingo kuangala buli musoba sobolo kuangala nenga buli mawanga alidewa kubanka ti NAB wanu mu Africa mu Uganda bo batujizize ku Time Extension Center kumanya bika bya meli byoinza kukulukula oinza kufuka 100 ekyokubiri obuko obuleete ndwadde bufanana nnyaba NAB kati buli lwalwala yalwawo kumanya ti akozeshi timulwadde ye mtu akera kumachana akole milimu jera na ulia mu mtu ako katona agenda ke omusawo omusawo namuga ngenda kuteka ko chupa na musawo oli mulalu nze nilisi wono nze tangula nze tunga ndi mu tuli mu gadde nyuka dzaso ziraba musajja otane mulabo avaya duka agambo na ruwa mayo mwe na mwambiule sanga tudau katebe chovola banti endwadde zobwe zibayingira mu ombiri kulwawo kumanya nti bazirumbye aba A ne AB. Buli wala bila obulwadde bubera mu plus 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 plus. Buli infection olwazira bila zibera mu plus plus. Kasita obanga oyimere jo lya tekwatagana chikacha musayigo ebyo byofuna. Era nebo baba mujanjaba. Owa o edozi we mulira mu wiki emu. Yona inogere wiki endala satu okuona. Kubanga body system zaabwe ngeje zifana obuku bulete ndwadde zibera ndazi bukirya linga. Bobera no mwana wa blood group A ngomulala wa O nebo kwati we chifuba. Dozi soko wa aja kuona. Owa ojamua dozi soke gweoba mungere yoku ya kuona ya kudozi ya kusa. Dokita uwe njini. Njine miku wano jangeba obi. Habamu. Yebuli wauliramu enkenyera. Obamu sujaguji obachi. Nga kuata mpira. Nga ba ingire chisawi. Nga tiri. Atomu lala bagi na mduwali. Abu tebabe ila baluwa. Abu tebabe ila baluwa de. Tujia kitu kako mprogramu ija. Tuzita mystic diseases. Wacho obera no muntu. Nga uli ya timuluwa de. Nagenda mudwali na mkebe na baganti obulwadde bubuzi abawunza na baganti bampye jembe lya manyi teri jembe teri jembe ne bamsindiki dokita mayi jegali tujja byogera ko mukuruka mwene ndako katika tumalizo lwa lero tulabe aba ebizibu byabwe so okitegedde embuto zili sensitive baina very sensitive digestive system ekyokusa bana abantu bwe bayo endwadde za sukali obulwadde bw'omutima stroke ne pressure bibagala nyunyunyunyunyu lwaki fensonga tuzimanyi inside sijagena wano mu studio kubyogera ne emukuzo problem yabwe olokuba nti basobola kudigestinga bulungi cholesterol lola nti msaiji olusi kibera mu amasafu mangi nejibaisa ebintu ebiringa pressure nejibaisa ebintu ebiringa stroke era bo ebisingo batte mula sukali mitima pressure. Era bogena mu family zirimu NAB ezo sendwade zojo kusanga yo mulayi bogena mu bikabyo mu bile bina mu lwa o pressure asthma sinuses prostate cancer kama chovola chimkudamu kati ekibuzo lwachi abantu ndwade zikola chi zidifaringa that is doctor wenyine owa blood group A
mu butonde kimukakata ko kuzalera okufuna zadde ngera blood group y'omwana amfana anti kati bwabera wa A nga nomukazi wa A bayinza kuzala omwana nga wa A oba wa O. So kati bwabera wa A oyina chances z'okuzala yo wa A.
n'olwa lero era nkomyewo ne Dr. Ismail Tamale onono mukugu mukujanjabisa emmere mukujanjabisa ebyendya era yaga nti okuba omulamu kikopo sowani na kijiko singa obyegendereze ngejo obikozesezaamu ojja kubanga oli mulamu sobo Dr. Tamale buuza ku bantu abali ku lutimbe yono gagadde olwa BBS telefayini yaffe musibye mutyanno bannaffe mwenna abatula wano ku BBS mwebale emirimu gye mukozeeko ate era mwebale kubanga mwetegekera ennaku enkulu tumanyizo zijja nga bwe banyanjudde Dr. Tamale Ismail okuva mu Timex Nutrition Center nga Timex Nutrition Center abasinga kati mumanyi weeri eri ku lukudde baluyita Nasarodi ekisimbe bakiyita Conrad Plaza ku floor ey'okubiri oba embalara ku lukudde baluyita Ntare Road ekizimbe bakiyita Ikura House ku floor esooka bw'ojja ku Timex Nutrition Center ojja kubanga ebyobulamu obimaze pozi ku Timex Nutrition Center mu luzungu tugamba the greatest wealth is your health era bazungu obugambo obabulinanya health and wealth nti ekyobugagga ekisinga obukulu bwebulamu size yikaza amataka zolina size za sente zolina ku account mu bank emotoka kanamba size namba motoka kanamba bwebulamu bwo kubanga ebyo byonna byonna ekiseera kitu kwanga oli ku kitanda bakutendeka amachupa babuzo omusajja yalidde ku mbeere nti anywedeyo obusiko bwa chai bubiri tolinda kutuuka eyo nikambuze Dr. Tamale jankutwali ekisasula obulamu bwomuntu tekiriwo kyobola nti bagamba ekyobugagga ekisinga bulamu ati bano betuli abaliyirira ne bw'oliyira omuntu era tajja kudda so the greatest wealth is health so mujje ku Timex Nutrition Center mufuke abasawo b'obulamu bwammwe kyekisinga okola ku Timex Nutrition Center kyetugenda obbalaga kubanga abasinga ababadde bampeereza message naye kakati ebintu ebyogera ffe tetunajja twagala kulabira ddala ebintu ebyo bikola otya bifaanana bitya so okuva lwe waliwa esewo ngabanga nti gobeera n'omusawo Dr. Tamale sente zasabanga nyingi emitwalo 10 gyasaba hakebera ki okebera obukebezi blood group nakunyonyola lya kino lya kiri lya kino kuboli wa msayi gwe guti emitwalo 10 ezo sente nga mpitirifu kitofu abantu abali ku BBS telefine lwaki tobaawo n'enteekateeka n'obayisa mwekyo kye bayitamu nga bazze ku Timex wali ku nutrition actually oyogedde kyasi ekimitwalo ate 10 zisembayo ku bento n'ezisasulwa nenga nyangu za kufuna kubanga izo za kuisambuisa ngabo ngendo chikulaga wano okutukira dala ku stage eyo kufuna edaga kati bobanga chovola mambaga amanti gramu emwe yo kuziza obulwadde esinga kilo 10 olwo kujanja bojja ku Timex Nutrition Center ngoli mulamu katoyina chikuluma mutwalo 10 ngotambula ngoge niye bono olinda pressure zije sukali ajje ojja kwikanga ngoli mutwalo 8 milioni emu mitwala 4 mitwalo 9 okusinzira ku bulwadde kubanga otuba tukutera keddagala naye nge kisingo okubukulu kye kino kye tugendo balaga olwa lero Timex Nutrition Center nga bwe babadde babuuza kiki kye tukola era tukikola tutya era lwaki tukikola kubanga njagadde nnyo abantu balabe kubanga mugantu tupima ngo yoruba nga ati olubango yoruba ate bagipima batya ebya baga nti tumenga nti ate nga lwa zipapa era bapima za kiso kye twagala olwaliro okusoko bayisa ate twayogera ku digestion entambula yemmere na ye jempise yonna okuva wali wano banga nti ko tyo mwatu ka ku digestion na ye kiva ku ki embuto okwesiba mu batone mbakuru fine Tugenda tugenda mu nnaku nkulu tugenda okulya ka mukulu kano nkulidde kali nkulidde kano nkulidde twatereka dda era gwe mulamo gwa gw'olwaleero gwe twagala tutunuulire lwaki embuto zesiba wazaalibwa olubuto terwesiba ye bwe ziba zesibye omuntu akole ki ye olubuto bwe ziba zesiba omuntu kikyatalina kukola ye olubuto bwe luba lwesiba omuntu asaanidde akole ebintu ebimu oba tasaanidde bikola so bitu ye ensonga zivaawa so gwe mulamu gw'olwaleero ye biki ebivaamu kubanga okiraba ng'ekitono olubuto okwesiba kubanga nekya kitugenda kulaa olubuto okwesiba kyeki kubanga abantu abamu tebakitegeera omuntu ayinza ogenda mutuwere kyemirundi ebiri naga nti olubuto olwaleero lwesiba afuluma bulungi naye nga ate waliwo n'ababyewaaniramu aha nze mmaze nnaku ezi bbiri sifuluma oyo aga tefuluma
tanda bakubwe so ebene bina bitwagala tuiche mutamwa kubanga lutu alaba digestive system ngeri jetambula mu so twagala tulabe kati ebintu ebiletera embuto kwisa tujja kusaba bakugu baffe mu BBS refiner mutuyise mu katambi yako oboli yao abali ku BBS kakano bongere okufuna ekinyuse ekyo emitendera kwoyita oba mwoyisibwa ng'ogenze ku Timex Nutrition Center wali ku Conrad Plaza. Posi langa bwe mujjo okulaba bwe mtu ajja ku Timex ye center awutulabira abalwadde wasooka era bw'ojja bakureceivinga ne bakuwandika details nyingi nnyo bwe bamala tukujjako omusaayi kikumanya ekika ky'omusaayi gwo tetukebera sirimu tetukebera ki tetukebera ndwadde z'olina no tukebera ekika ky'omusaayi gwo sisitimu eyo okebera ekika ky'omusaayi emalira shika nga 3 era nga bw'ogiraba kubanga ogi omusaayi n'ogujjako n'oguteeka ku sirayidi ezo katono then neguleta pattern kati pattern kugamba okumala okuteekako okusiiga akasembayo ng'ekika ky'omusaayi tukitegedde kati oyo omulaba ndowooza oyinza okulaba kuze pattern zimanyi kati oyo blood group A plus kubanga ojja kulaba kali kyaga glutinate nze nakira kutunze olaba ogwetemyetemyemu ogwo kati kitegeeza buli oli emmere by the age olina kulya omusaayi gwetemyatema bwe buto kituyita glutination so bimu kwetujja okugenda nga tubayigiriza kyova nti tuba kegwedde nyingi then katupima enjala kakati okupima lule ebyo byapima ezo zituyita genetic information edda abantu baalyanga mmere kusinziira ku kika kya musaayi gwabwe bwe butaba obwasookawo naye kati tuli ku genetic information kati okulya luli baapimanga twakomanga ku musaayi wali ng'omanya mu kika kya musaayi nti oyo yali A plus bino by'alina okulya kati ebyo byadiba tebakyabikozesa era waliwo abalina obusabu buyiti right for your type ki musome kumanyamu information naye emmere data ezirimu temuzikozesa kakati olukoba olujja kulaba naye olina omulimu kakati apimye engalo kubanga waliwo gene kubanga tuli ku genotype data tetukyali ku bya blood group data twabagamba blood group data byadiba so kati awo tupima oluba lwa ango y'oluba ni tupima omutwe wegu chokola tuwa tuwa wawo opima nawe n'omwe unya mu nsibu bibamu no pima no laba ango y'oluba otunulira amanyo kulaba pattern ya amanyo efana netya kubanga waliwo gene ekola amanyo waliwo gene ekola oluba waliwo gene ekola ate wayimiride awo kati awo ekyo kyuma kijja mupima kimanye amasavu g'alina obuzito bw'alina kimanye ne ratio ya amasavu ku nyama enjere kirabo omubiri gwatobeka gutya buli sisiwe gy'alina eyo katonda gye yamutondera okubeeramu obatagirina entobeka yeeyo then tutekinga ne pressure measurements ezo zino zipima kumanya omuntu gw'ogenda okutandika okukolako pressure ze ziri nnomo obuulida zina kubanga abantu bajjawo agenda okumukanga okutunula picture ngeri 12 so n'ebirala basobozi bwe tuba tuzimaze zezo system olaba nti omuntu tubigatta wamu ebyo nabyo tupimye ne tufuna ekika ky'omubiri gwe omala okufuna ekika ky'omubiri gwe ne tusooka tumubuulira emmere gy'alina okulya ne gy'atalina kulya kati bwemala omuwulira emmere gy'atalina bulijjo gye mbagamba ennyama y'embuzi agirya kino kirya akatabo ako kalaba ke kalimu emmere gy'alya ne gy'atalina kulya ke bataddemu enveloopu tukusomera tukuyisaamu ne tubikulaga n'obubikulaga era tujja biraga waliwo otulaga then bw'oba oyina endwadde ne tukuteerako food supplements ezo twabagamba food supplements ezo ozikozesa omulundi gumu obulamu tozikuddamu era obadde oziraba zibaddeko blood group buli food supplement eyina ekika ky'omubiri gwayo woba ayina ulcers atwala eddagala lya njawulo nga wa blood group A teacher nowa A hunter nowa O hunter so kati netukutwala netugulaga emmere zimu zetuwandisi bwezifaanana bw'oba ozisanze bw'olina ozigula kubanga ebyo ebintu obigula mu ki bibeera mu supermarket naye bweba bibuze twabistookinga kubanga abantu nga jana ganze mwangambye okulya woolobuliki byambuze kati webikubula ojja ku Timex byonna weebiri twakolawo supermarket engeri ya store buli kyoyagala kyonna weekiri tojja gamba brown rice saliyotutembifaananyi akati awo twali ku graduation mu America mu California nga bali mu Bradford University era olaba nalimu omuddugavu omu mukifaananyi ekyo bwoba badde okiraba kati eyo then ojja kulaba walimu omuddugavu ndowooza omu ya so kakati bwe tuvaawo musawo linda kato oluba kutikkira biki okubeera scientific personalized individual resident certificate diploma degree ebeera degree myaka emeka emyaka ena esatu ogisomera ku net n'ogenda omwaka mulamba drill n'okola ebigezo ngaolinga akola kyebayita internship exactly kubanga mu America tomala gazanyirayo kuzanya bya nutrition nga so that is it ebimbe bitabo bya damu kakati nze wentuula kati abantu baba bamaze obubakolako eri final time
netumulabira wano okumusibula okumukakasa bishibya ino kola nibyatayina kola so bwesyo no muwa brief bishibya ino kola ngeja ino goberya mbine ebintu nebirala then netumwa no ntana ku lwa review kubanga tutera nyo baga amato vanyo na ku 13 komawo bwokomawo ku review ne review ebira ya bwiriti bazisa sura era mu abajja ku Temex Institution Center tubategeza mujye mukole review so eyo system general omuntu jakola chi jaitamu ku Temex Institution Center kati ekisoso cyo nebe byokumba byola ibyo nebe na ebimalawe mitwaro 10 kakati zero supplement bwe ziba zigenze ko ngo ino bulwadde abantu bayine ndwadde zanjawo oli ajanga ina pressure pressure zo kumana mitwaro nganga oyaja ina sukari sukari zo kumana mitwaro ngata nenga buli bulwadde oddagala olitwala omulundi gumu mu bulamu toliddamu kasito ogoberera emmere gye tukoze eki gy'omulundi si bino byaweddewo kima no era omuntu wakoma okukima eddagala tusooka muteeka ku kapeti ne tumubuuza kiki ekyagenze wrong kiki ekyayonoone lwaki okyawe oyagala eddagala eddala nakunyonyola omanyi natambula nengenda nensobye emmere nekola so ne mutuula wansi n'omukansolinga ne mudamu kubanga ffe tetubirivinga mu kufeiringa omuntu aze ku Temex Institution Center ayina okuwona kyovola tugamba Temex Institution Center. Bumala okuva ku Temex Institution Center okulwala kubera kwa kiyagalire. Singo goberera. Boyagala okulwala ekyokolochika. Boyagala kubera omulamu ekyokolochikola ki? Okimanyi. Sawa. Lwaki embuto zesiba? Era osobola okulaba omuntu nti obuto lwesibye. Biki byolabirako nti omuntu lwesibye. Naye nga tetunagenda yo. Musawo Dr. Tamale Toseka office yonejiro bugizeti omuwejera asobola kujja mu office eyo kakati chituliko tuchita senga wanga ali wansiri ekabali bugonza alonda londo obumwanyi kamu bubiri atunde dale musente sinyingi nyezo munaku ikugeeta afune bujanja bitamanya byaina kulya kuba mulamu esho shandi bade kibuzibwa nga tutandika okukola Niye tufuna abantu okuva entwetwe, okuva ekandabulemu, okuva erwashemeire, okuva epajule, pakele, so abantu bava so Fox, Kampala, everywhere. So abakitegeera bakimanyi. Bwetuba tujanjaba omuntu, tukujanjaba bisa levels 3. Level esooka yemmere ekwatagana n'ekika ky'omubiri gwo n'ekika ky'omusaayi gwo. Eyokubiri exercise, ekyokusatu lifestyle strategy. Tusobola kujanjabira muntu wakyafukyafa ajja kwongera kulwala lwaki obeera n'omuntu gayagenze mudwali nayongera kujjayo ndwadde so olina okubeera kumekinga sure nti omuntu bwajja psychologically abeera prepared okuwona kubanga ffe tukozesa systems 3 emmere exercise lifestyle strategy food supplement ne environment n'abeera prepared n'amanya nti yes this is this. Wase ngo musanze nga mkwa tukolera byala tumuka bino tude ubugendo kupayo katino bulade bweyonge kwa munanga ali mu byuma bikalimage za gema ofisi ya dokiteri inga ya Kofi Annan bisere ebyo kakate echu che kisasuza sente zo zo si che kisasuza si rente omunje nyo kukizimbe sente is not a problem the problem is the service echu ndo chikolo mbulire dwali yoli ogenda mu Uganda mu nsiona nibakola ko mulundi mu Uganda wa nibakola ko mulundi kumuna bagamba tewetaga kudda koma ompozi ngobulire mirembe chovola abantu bagamba tufula yo makaga review za bwirire mwabaze ko ku Timex ujja buzi na kadi yo noga nti nzizo lwa lero kati bipye che biri wono no moving on review ko ekudda okukebera okukedda mukebera oli otya nti ndi bulungi naleta abantu bala ninga tetetaga kudda mukumukolako ekito chikolo mulundi gumbulambo mbulire dwali ologena mu mulundi gumbulambo supplements zitwala mulundi gumuto ziddamu mbulye twali oliogenda mwana mu Uganda ne bakola ko mulundi musawo nga sinde na bila dokita eddagala lyo abantu olijjawo liva mu America lyakolebwa dokita Petro Dadamo era Peter Dadamo na gamba go representinga wano mu nsi ya sub Sahara tibana likolerera tibana te duplication kizibu te basobola dikolerera kizo kizibu te kisoboka era waliwo ne research kati jakoze je tugenda okulonchinga nga 27 December omwaka guno guno mwezi ololonche eriruddawo ejenda kubera Bradford mu America tugenda kulonchinga aneta tugenda kulonchinga atibipya so ebizuri bibipya ya aba mwabaze ko Temex Institution Center mutegereze nyama tundu mu January tubabulire biki ebipye biyingiddewo mu ngere ate okubanga kutambuza obulamu bwa mwe dokita tugende ku kinyosi nga sinerabira embuto okwesiba jukira kakantu tugenda munaku nkulu osoko olabe anti abantu akasente bakasiba kuluuzi tujaganye osanga omuntu agule nyama yente agule embuzi
agula ebyennyanja agula ebinyeebwa ate bafumbe n'enkoko kwegamba osanga abantu ng'ali ebintu ng'oba bimeka olunaku lulamba ekyo kyekireeta olubuto okwesiba mpozi weebale nnyo omutesitesi olubuto okwesiba first of all mu programu yagwa twabalaga digestive system emmere gyetambulamu okuva waggulu waggulu mu kamwa mpaka okufuluma kati eyo gibale nti eringa mashini mizimiru oyingiza mweno kasoli nofulumya obuwunga natambulira ku bero tinagenda waine bamukuba na fulumana abana ne bali obuwunga obwo so ne olubuto bwe luli olubuto ye engine y'obulamu bw'omuntu oyagala toyagala it is the engine of your body kubalwera weruvugirira werufuna emmere nerujikuba nerujitekateka nerujigaba amaso kwatirawo enyindo mukwatirawo ebigere mukwatirawo mwamba manyigesa jagabu zimwe mukwatirawo chovula manti buli kimu kitambulira kuki kumene dokita obutalya bulungi kubuza manyigesa jja so much embavu nezibulira da ate waliwo akawuka kalisha kubula kwa manyigesa jja kaliwo embavu nezibulira completely era tujja kufuna omulamwa mu lunaku tujja kufuna program namba tugere ku kintu ekyo abantu basobola kiita mbatya bayinza kukola batya yirwaki kijja kivawa niyo lwalero katogere embuto okwesiba embuto okwesiba edda abantu balowoozanga omuntu omugamba nti olubuto olwesiba yenga alowooza nti olwokuba olunaku tiyageze mu toyire ti olunaku lwonna therefore olubuto lubalukola ki lwesiba no olubuto okwesiba kitegeeza nti Katonda yakola olubuto butwala akatambi akagondi yagwa programu yagwa emmere okuva mu kamwa okutuuka weefulumira erina kumala mu lubuto essaawa bbiri mwezo Munya. Tukiyita intestinal tract time. Kakati intestinal tract time weesaba meka, abiri mu meka, munya. Kakati senga esukamu negenda mu abiri mu saawa asatu, asatu mu taano, anana mu taano, lunaku lulamba, tukubala nti olubuto lukola ki? Lwesiba. Ne bw'oba onoofuluma mu toyireti emirundi ebiri olunaku, olwaleero lwakuta, naye nga by'ofuluma bya lwakubiri. Olubuto luba lwesiba niwoba tolina kyowulira you are constipated era ebiraga nti olubuto lwesiba bye bino ekisooka omuntu afuluma obubinga bukaluba yemu ku signs okalubirizibwa nga afuluma ngaagenze manju kyokubiri omuntu ayinza okubanga ati afuwa omukanga guunya nnyo watulawo mbantu buli kaseera ekigambo ayise empewo nga sinungi kugamba singa abeerawo mu bantu kugamba muyinza okulooza ti obawa olubuto uniti gyebawa septic tank eriyawo kugamba omuntu kasoola olubuto lwe lutandika okufuuka septic tank kugamba nga bwafulumya empewo eyo abantu badduka buddusi ng'omanya olubuto lwe lukola ki lwesiba nibwa bagenda mu toyireti emirundi ebiri olunaku wasaba niyo saini wesiba eyokusatu ye extreme end now omuntu n'amala olunaku lulamba nga ne mu toyire takoze eki tagendeddeyo ddala kituyita olubuto okukola ki okwesiba so gwatuddeeyo tolowooza nti olwokubogera mu toyireti emirundi ebiri olubuto lwesiba naye nga byofunga nga toyireti ogenda ogivaamu nga balina okuteekayo air fresheners mukaaga okubufuuyira okubuzaabuza ekivundu so kati otumala okulaba nti ezo ze stage z'embuto okwesiba tugende ku stage eyokubiri lwaki embuto zesiba ekireetera embuto okwesiba ekisookera ddala nnamba emu buli lw'olya emmere nga tekwatagana na kika kya mubiri gwo na kika kya musaayi gwo olubuto lulina okwesiba oba oyagala oba toyagala era ojja kulaba nga bamba embuto bazitambuliza ku bisumulula mbuto basiba banywa bigaji basiba bagulamakerenda you are wasting time bw'oba totereezezza mmere olubuto tujja kulekera okwesiba ekyokubiri ekiri so olina okulya emmere ngaekwatagana kika ky'omusaayi gwo na kika ky'omubiri gwo okulya ne ku exercises ezo ezigenda ne body system yo olubuto okubanga lukola ki lumuvinga bulungi ekyokubiri ekiyinza okugaana embuto okwesiba ekireetera embuto okwesiba amadagala eriyo ebika by'amadagala agamu nga byo buli lw'ogamira galeeta olubuto okwesiba era bw'oba osomye ku side effects babiwandikako kale onoomira gano kyovula abanti tubagamba naye issu si yakumira amadagala kuba ffe twabagamba ku Timex Nutrition Center buli bulwadde bwonna tubukolako era bw'ojja bwetumala okumanya ekireeta olubuto olw'okwesiba oba amadagala then tutandika okutwitinga ekireeta ki okubisa amadagala amadagala osobola okugaveeko olubuto lutereere kubanga tojja kusumulula lubuto amadagala g'omira ate gali mukola ki mu kusiba lubuto ekyokusatu kwontite y'amazzi aganywebwa tujja kwogerako wano ku mazzi omuntu obungi bw'amazzi
amazi obuzoba amazi water water emuntu ebili water likali byabalide kubanga omuntu wabagenze na alya chips ne chicken ebikalu ebyo nateka mu emberenge nateka mu bikasoli nateka bigonja of course chapati chapati yo casualty Rolex. Yes, Rolex. Yeah. So, olubu to lukola chi. Yes. So, amount of water, fruits, omutu zaabate. Na yenge ilada vyo, fruits lezo zitekinga. Nga walide mele ntufu, kumato uja kwezi inga chapati nya. Nyebo ono unyua kadomola kamazi, olubu to tuja kusungu. So, amazi, deni yeshirala, stress. Kugamba abantu abamu, babera n'ebirowoozo bingi. Ainzo kulesi uruto kwezi. Chofala nti chirunji nyono banga olira kisingango gena mtoire. Eshirala, ebifo abantu biba kolira mbile tembuto kwezi. Nga bitia? Kati omuntu ainzo kwenda nga tugamenga wakolira toilet sinchafu. Oh. Chofala nti muambuzi za lache ofisi za fenunji nyo. Tuagala lida kisimai. Kati omuntu tuagala gena mu toilet inga nchafu. E yorukale inga nchafu nyo. Kati wawaga lukufu manga kama kaninde nadayodi nadayeka. Budi osiba olubuto gwoti. Nosiba ebintu ebyali byagala okufuluma. Osiba buto. Omubiri gubijjamu amazzi nga bikalubira ddala. Kati ogenda okutandika okulya nga gule obubi bugenda bukalubira muki. Ekibamu ng'olubuto tukyafuluma bulungi. So ky'ovulaba nti atandika n'okwoza toilet pa, tuzita toilet habits. Oyino zikolako nazo ebyo ebivaako ennyo embuto okwesiba. Kyokubiri, embuto bwe ziba zesibye kifye kivaamu. Bizibu ki ebiva mu mbuto okwesiba? Oba omuntu alina kukola ki? First of all, kasookere ku muntu alina kukola ng'olubuto lwesibye era nabiki byatalina kukola. Embuto bwe ziba lwesibye, embuto bwe ziba bw'oba olina problemu eyo ze njogedde ssatu. Oyinza okumala olunaku olumulamba n'okusoba nga tofuluma. Ofuluma na ebyo ofuluma bikaluba ofuluma na ebyo omukka guba gunya bubi ebyo bubi nyo tula bantu bagala kudduka buddusi kugamba nebo ofuluma emirundi ebiri olunaku nenga olubuto lwafuse dust lwafuse septic tank then kikicho inokola ekisokera ddala kino kintu ky'olubuto okwesiba kibi nnyo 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 ngabo tugenda okulaba kivaamu endwadde 45 in a row mu abantu abatulaba ku BBS kati endwadde zimu ze mujanjaba ziletebwa ki lwakubanda embuto zesibye n'emwe kati mukimanyi endwadde meka ana muta okwesiba obwesibi ku olubuto omuntu yes. Neyekuniza kuniza yes. Mbasa agenda so, mugendo kireta endwadde ana mutano in a row ngaze sokera dala ezamangu mangu ezimanyi omanye mere bulwe rwa mtu aga mitese 24 hours bulwe rwa ngivunda chovula bantu agenda kutandika kunya ekivundu kitandika ko avamu muko gubagunya olusi kutandika nokuita mukamwa nine bwasenye mirundi 10 aga musajja asigala awunya oba musajja wetwa yasubira gundi asana banga ekivundu kitandika nokubo kutandika kuita mukamwa tade mukusuza mulumbe ngomuntu asabu binyo emere bwe bevunze obutwa bujikolako the bacteria zikolako ebino the bacteria zizala kakabo obutwa bonna babufuka muki mu musayi omutwe kulumwa mtwe kwebaka kugwa mu manyi gwagage kisajja ugatandikira ogenda kubanga omusayi guba gubera bize gusotinga septic tank eri muki ogambye zuwira dala kumpi 45 yao tugambye obusoka soka ngobwo omuntu kulumwa mutwe akugwa mu manyi bwasera abayagala kwebaka olusi otulo tubula abuyana appetite eri emmere yakubanga ekibuto kijjudde septic tank ejjudde appetite is brain switching off tovula tulusi appetite ebula eri emmere manyi gekisajja ago gabula kati asoka nafuna obuntu tobo obutonotono musawo constipation oba okwesiba ko olubuto omwami makemba vunezibula nya era bwe kiva mu ekyo tekiva okwesiba ko olubuto kiteeza kusobola n'okukuta amaka of course nigasa tu ngati ya kuwachi burwesi of mukwesi bolubuto over period of time botani kogenda ngalwesi bila dala mutani kokuva mu ndwade zilinga pressure ndwade zilinga sukari ndwade zilinga byende kuwanvu ngabu mwabira bakuba ibintu bigena nebipakira muri ebenda biwanvuwa bigaziwa ngabu twalaba biwanvuwa bigaziwa pressure zijja sukari ndwade za appendix kana akantu akasembe nusimayi bakaita appendix bani bajita mu Uganda buzimba gamba divertulosis ekyenda kigenda kijja ku obuvota nga batwala baluli olwaka kicyo kuba agenda ayayisa hania endwadde ngeza hania so endwadde nyingi nyo zijja atle kitakomao psychologically abantu ke mbuto bezitandika okwesiba baluzinga emotion gamba baluzinga temper
era kumtungo yingo lutu lwesi babeda no busungu sungu awanze kujana samba samba bwana na abafuma afuma ole kuniza bwa bwa umusaje abadde chinege buto babi umusaje watu zesi muntu mu taxi kuyomba na conduct wakati kwa out of nowhere atandi ko kubera irritable tuchita irritable akugamba kantu katono nyoka munyiza nimuga kumbe umusaje mu umusaje nganyiganyige nakuzina kumbe mbuto zesi bie boss kumulimo nabogolera abakozi bonna ruto lwesi ba muva mwendo adeze baita hemorrhoids atandi ko kufuluma umusayi ngabudwa fuluma kutoyita gena kula balako umusayi nenga itala ba chimuluma piles ibinde bitandi ko kubanga ibivayo kwakati abakozesa force nyingi okubipushinga so ezo nazo na endwadde nindala nyingi nyo over 45 zile endwadde zilinga bowel cancer tujja kogera ku cancer next time bowel cancer endwadde nyingi nyo kubanga imagine ebintu bivunze ebikozo obutwa all that sort of thing. Immune system zigwa ebintu ebilinga senyiga bifuba bita chovola anti abana abamu chovola anti kutema extension center fetuvumula buli bulwadde bwonna oba sukari oba pressure oba smile infections ezitagenda oba bichikwai kubanga tutandika ne root cause of the problem katola banti okwesiba olubuto kokka kuvamu emailed ebintu bingi nyo yekivamu okugejja wait omugejjo yakubanga merit time wetuka 24 hours nezikuwa ko neingira 48 neingira 72 bode we maliro 10 emere eno ngebuza brain ti waye eno tumazo jikuba tine yata abadali akumala zino zino nakwe mugira bireka unga masafu naye musawu ngamba ti emere inakumala sawa biri munyo abiri munyo 24 yes nebi okunywa kubalo akimbuziza nadala kubana abatoliwa yokasode dakikana agenda ati abana bo abana intestines bazi chakula nabalaga anti length za njawulo eza bakulu length zeze byenda zizi differinga tutete jirimu eze senene simanyi swa mayazi simanyi mayenge yaka video mugende mulisime mulirie agama yenge osawo totanyiza urunje Peter D. Adam mukunonyereza ku mu America tegwa senene kakali togere kuba nabudu na yezike jeziri inezi gera sizwe so bwesibanga tiziriyo atateketwa bwesiba tiziriyo research te yakolebwa oziria ti onuris boziria ntandi ko gena mu toilet that's your problem boziria lisandi ko kutakula kuta omubiri ngabamu bwebaita kulombiri jonna ye problem ojimanyi boziria lisikusise omuntu no loza ti mulimu ne sekere problem oboji boso kakati tutebereze ekyamazima ensene ne kubana abato bozimu wa nyingi zizimu ensene si jazogera ko kubanga ziri declassified ziri mu bichabo bya Ezo si nga nze chemai mumbere ya bulijjo amakonkome bisota ebete biri mweswa amayanzi amayembe asimanyenzi ke tibikola ki tibiri sasa byafa abali annake bulemezo baulira so tujja kogera ku bintu ebiri scientific kale proven so kye tubadde tugamba nti ne bona oli ebyenkana wa naye nga byolya so bwoba tonajja ku time extension center tukwenda kutugenda mu season gwatanda bakujja ku institution center ngembuto zesi boina college kyosokera dala geza ko kulabanga bimeremere bintu bikwa bimere bya difference byoli ya bifu ne bya katono onyende ku mazi mpola mpola paka bono ja ku timex kwanga problem teja kugwawo definitely onyo obengo onyane ku mazi ogeze ko kulabanga okola kone ku exercise onaga gole kwa gwatanda bakujja ku timex obera muzibe byosanga byo bya exercise byosanga byo so no wisho alide byatekeddwa okulya Adi debi atekeddwa okulya. Atekeddwa okufuluma emirundi emeka. Emirundi ng'ebiri edde. Very comfortable ku machano ne gulo. Yeah. That's very comfortable and very easy. Then ekyokubiri omuntu ngo esibuto zesiba kyotogezaako okukola ekisinga okuleetera ddala obutawano ekitala ekisinga okusibya embuto okwesibira ddala nezifugira ddala n'endwadde zenjogedde kugezaako okusumulula mbuto na kifuba. Yine ndi ewe munegu eri emu. Kanfumba ekiga kyange kye nalima awo nywe. Kati bono chinywa ojja kusumulukuka okay ne mu process yokusumulukuka olwo okay esiga kiwoshinga we waliwo bacteria bazite intestinal flora ziri mu lubuto katonda yazitega obuko bw'omugaso obo ozino kubemere kati bonywa kati nge ekigaji ebintu ngebyo nga zibera washed away kati jodda yokulya tesanga obo bacteria za jikuba ngalongera kwesiba ekivamu nga lwesibira ddala ngebisumulule embuto utaandika bifula part of the what of the dad obo media makere na kwaluwa makere na pharmacies bagaita laxatives era bagamba botandika kubanga bojagamira ojja kusumulukuka that's fine naye mukusumulukuka intestinal flora zifudde bwezifa kitegeze mere jogendo kudamu tesanga flora lugenda kwesiba ekivamu ngatu botomire bukere nda bulito ojja kufuluma botonye bigaji to ojja kufuluma botezi bikule binoto ojja kufuluma botokole kino then olubuto obo luje ku system katonda jya kitondirako eri auto
olutadde ku manyo eyo yentandikwa yokuluttira ddala completely ogenda mu ndwadde ziri byenda kuwavua kugaziwa polono kansa appendicitis divertulosis embigana nakutwala musajja kusala so olubuto bwe baluwe sibye ngolaba tufuluma bulungi kujja kutemba institutions abaze kutemba institutions abachimanyi kye kindo kisoko kuterera eragende kudanga nti olubuto dulu akola ki lwaterera mwabali eyo abali ku BBS mugene mnonya abantu abaze ko kutemba institutions ta kubana tukola ku bantu ng'15 buli week buli mwezi so differently mubuze ko kubana mwe bajja bagulya ne kebwemwa ugenda kulwanyisa lubuto na kifuba uwidi kubanga bubanga ogeyagala kusumula lubuto na kifuba buli kasera olubuto ogenda duono nira dalala olubuto olwo katonda yalukola abana abato ngabo waine miaka 18 ngati waito twala makere ndagasumula mbuto lwachi katobitande kakati ku miaka 3 ana why so tugamba olubuto tuluzimbe ludeyo luberenga bwirwali deka so olubuto lunaterera oja kubanga ochiwalinze endwadde nga nsavu ku buli 10 endwadde singa tezijja kwemanyiza zimuto gunuma kugwa manyi gaisa ja bino byazze sukaza ebindwadde bisiga bijja kuba bigenze kati munoga takonera right diet chovola abantu fe ku Timex Institution Center tukole ebintu bina tukole chigambo chituita prevention okuziza buli kalwadde konna fe tukaziza okuziza prevention nachi na mere katukutendeka noli mere joino kwenye byote ina kulya ichokubi ku Timex Institution Center chitukole tugezaako okumakinga sure nti tu predictinga buli omuntu buli mtu tebereza tumanyi buli omwe china muluma eroso okutunyo noga anti oyo ayina kusikira chombiri bwe kuti ayina ina chino na chino echo kusatu tukufula okubanga o participatinga gwe kenyini nyini okwenyigiramu then echo kuna tukupersonalizinga ebintu byo nibibanga bibyo no byetegerera twali mtu ayina kutegerera bulamu nobero musawo nobero musawo gwo bulamu bwo so ibyo bya bintu ezo quality zenya izikuzo emphasizing enyo ku Temple Institution Center. Dr. tugenda munaku nkuru. Edakika zitambudde. Nyongera kubajukiza 28 Diaspora Day. Buganda kuno kwekwa fa abantu basabasajja kabaka. Abawangalire bunayira lubagenda sabasajja kabaka yasima okugabula Obuganda. Abereko nabantu byabawangalira ebunayira. Nenga tugenda munaku nkuru. Ebikujjuko byatandise n'okutandika. Nga tuna sibula Dr. Sarah Wera bilida chikibula yonga satu. Bubaka chi kubanga tuatandi seda. Okay, message ngenda jiwa au wakabaze kukute. Mume nabaze kukute Timex Institution Center. Kukwaka tu waluona abali. Jiti wanu hanta. Abatula mebusoga doktor. Street, incha walio street jam, sawa mkaga. Okay. Ogwe chiro. Ate mudije butelevu, waluwa ilu ku Queen's Palace, walie jinja. Waluwa abesunzi, ukulia chino na chiri, na chino na chiri. Awunabuka kati batulaba nabo bakuli. So mwabaze ku Timex Institution Center. Tugenda munaku enkulu. Tebababuzabuza, tewabo mtu inakubuzabuza. Tewali ndisa ya mere esinga je tukola ku Timex Institution Center. Eyo munsi yona tediwo. Full stop. Tobuzabuzibwa. Tokemebwa. Kubango yizo gamba zebanga anyo kulia migati ne olwale zine naku nkulu kanjira nje ku mugati. Ojja kuchejusa. Imazali. Ojja kuchejusa. Goberera emere yo zine naku zijja kuyitawo. Otherwise bono kama nti olulumu kandi kuchino kandi kuchino biba kugana oja kumalira oja kamalira mu nchi mu pharmacy ogula madagala eshirala exercise temuzera bila eshirala timwira bila kujjo kola review tabagamba review za bwerere galiga afuka makaga musebe office ngawe nabwo ogira bye buli abaze ko kutimex ako makaga bwera bayingira buyingi nese ntebe zenda bye mpiti yonda bayingira buyingi ne batula ne baba pima buli chomche bakola chi ne baba kola che bagala zenye eshirala tubakubiriza ndala chine chokama lwolumu kijja kubazayo ku ndwadde zamu mwabatana bakujja ku Timex Institution Center message eri mwandi bade bomba musinayi bisera mwandi zengana nina ku inkulute zinakola chite zinatandika ekyo kubiri bategeza mwabatana bakujja ku Timex Institution ku Timex endwadde zo naze mujjanjaba tezijja kuona paka nga muzine mumanya lwaki zibaluma Dr. Ngero Bala omuntu ayinza okubeera katunga tugambe uluto okwesiba omuntu osango omuntu ajanja bakitabwe bambi masiki na janja basukali na pressure embuto zili mukwesiba omusawo ne bwana ava kunjuba tajja kumuzumula pressure na sukali Dr. Yongero balagira osange tusange bakulugura ku Nasa Road Timex Institution Center ku floor yo kubiri oba uizo gene mbarara ku lugudo wali Chantare Road kizimbe bakira Ikura House ku floor esoka room F3 esimu zili ku screen kanzi badiremu 0 musanvu musanvu 2 bina sanvu bina chinana mumwenda oba 0 musanvu
tano, munana, lunana, kumina muenda, luenda, atano mubiri. Zero musanfu, musanfu, biri, nya, musanfu, zero, nya, munana, muenda. Oba, zero, musanfu, tano, munana, muna, lunana, kumina muenda, luenda, atano mubiri. Muje, mwewali ndwadde, muzize ndwadde, mujanjabe ndwadde. Fukutemex Institution Center tugamba, buli bulwadde bonna tubukolako, abakulu, abato, abazeyi, abayina ndwadde, n'abalamu, abatayagala kulwala, you are welcome. Olwanyisa bunene, olwanyisa sukali, olwanyisa pressure, olwanyisa cancer, olwanyisa kumusimanyi bino bikuluma maguru, simanyi, kuluma maguru, muje. Ekikulu, nti ojjayo omulundi gumu todda, eddagala olikozesa omulundi gumu, n'obeera omusawo w'obulamu bwo. Teri asinga kutegeera bulamu bwo kusinga gwanda baku. Tweyanziza nnyo, tweyanze. Oli ku BBS TV Fine FM, weight program, tunda, eyo nakulu olwaleero, bwetambudde.